Mwebazoye mpologoma ya Yuda, mwebazoye chitibwa chama wanga, mwebazoye oluwazolwe daneda, mukubire mungalongo mwebaza, mwebazoye amanyi gafe, bwabanga gemanyi go mukwano tola kumanyi gago, mukubire mungalo yo munyenye yencha, oya twakiranga makubo gafe tulaba chizikiza tetulaba jetugenda, na yakira makubo gafe mukwano gwange mwebaze, mwebazoyo muyinza w'ebintu byonna mwebazoyo mulungi mukubire mu ngalo omuyimuse waggulu nga bw'omusinza nga bw'omwebaza mugamba oli mulungi mukama oli mulungi omulisiza amakubo gange gye mpitira taata ne ntambulira mu kitangaala sikyali mwana wa kizikiza webale mwebaze mukama mwebazoyo akukuuma mwebazoyo atulabirira taata tukwebaza olw'okutulabirira Tata tukwebaza olw'okutugabirira. Tata tukwebaza olw'okutulwanirira. Yawe tukwebaza oli bukuumi bwaffe ssebo. Oli maanyi gaffe ssebo. Oli lwazi lwaffe ssebo olunywevu. Kwe twatemebwa tetuyugayuga. Tata tunywedde kubanga gw'oli maanyi. Tunywedde kubanga gw'oli lwazi olutasagasagana. Twandiyinzizza tutya okuyimirira okutuusa olwaleero. Wabula nga ye ggwe Mukama. Twala ekiweebwayo eky'engalo. Twala ekiweebwayo eky'ebigalo ezivuga mukama tukwebaza ssebo tukwebaza taata tukwebaza weebala olw'ekirabo eky'obulamu mukama weebala olw'ekirabo eky'obulamu weebala atulabirira weebala atukuuma n'ab'ennyumba zaffe sife sife ayi mukama naye erinnya lyo lye liba ligulumizibwa abadde ggwe taata si ssente zaffe si mayumba gaffe si bugagga bwaffe abadde ggwe yakuuma si geeti ennene ennyo ez'amaanyi ze twateeka ku bikomera si bikomera ebiwanvu ebiriko ne sseŋŋenge nedda ssebo naye abadde ggwe gwakuuma si nzigi ez'ebyuma ennywevu ennyo si kkufu lunene taata gw'okuuma weebala atukuuma weebala atukuuma ssebo weebala atukuuma bwe twebaka ne twevaamu nga tetukyalina nakyo tuwulira obeerawo awo wabbali w'ekitanda taata obeerawo n'otukuuma mukama obeerawo ssebo weebala atukuuma twala ekiseera okwebaza akuuma twala ekiseera okwebaza alabirira twala ekiseera kino okwebaza akuuma abaana bo akuuma mukyala wo akuuma omwami wo akuuma ab'omu nnyumba yo bonna mukwano omwebaze taata tukwebaza tuli maaso go nga tugamba nti weebale ze ngalo zino ennyingi z'owulire zivuga ssebo kiweebwayo kyakwebaza kikkirize ssebo eberenga saddaaka eyakawowo mu maaso go katonda omuyinza w'ebintu byonna kikkirize yaawe eberenga saddaaka eyakawowo etuuka ku nnamulondo entukuvu ekkirizibwe esiimibwe ssebo omuyinza w'ebintu byonna tukwebaza olw'obugabirizi taata tukwebaza olw'obulungi bwo weebala obadde mulungi mukama weebala alabirira amagenda gaffe n'amadda weebala alabirira abantu baffe mukama be tutabeera nabo mukama tubawulizaako nga wayise ebiro bingi naye ggwe obeerayo ssebo weebala alabirira bazadde baffe gye babeera weebale mukwano tetusobola kubeerawo ne tubakuuma akabi kaleme okubabaako naye mukama ggwe obeerayo weebala abeera naffe weebale ggwe abuna wonna tozibirwa kubo toli limited nti okuumako e Kampala ab'e Masaka ne bataba na bukuumi ssebo obuna wonna ekitiibwa kyo kimaamira wonna weebale katonda affe omulungi tukwebaza osaanidde ekitiibwa osaanidde amatendo ssebo osaanidde okugulumizibwa osaanidde okuyimusibwa erinnya lyo ettukuvu liweebwe ekitiibwa erinnya lyo mukama tuliyimusa ettuntu lya leero erinnya lyo taata tuligulumiza waggulu w'amannya gonna tewali linnya erirokola wabula erinnya Yesu tewali linnya eryatuweebwa okulokola wabula erinnya Yesu wansi w'ensi tewali ku nsi tewali ne mu ggulu lyeryo lyokka lyeryo erinnya mwe tusabira byonna mukama
byetutabadde nabyo netubifuna yawe. Webale, webale olw'erinnya eddungi, webale olw'erinnya lye watuwa, webale taata, webale, webale okubeera saddaaka ey'ebibi byaffe Mukama. Weewaayo ffe tusobole okutwala obutuukirivu bwo. Weewaayo Mukama eyali ow'ekitiibwa n'okubibwa n'onyomebwa n'ojogebwa ffe tusobole okufuna ekitiibwa. Taata osaanidde, osaanidde okusinzibwa, osaanidde okutenderezebwa, osaanidde okuyimusibwa waggulu w'ebintu byonna. Oli mukulu Taata, tewali akwenkana, ng'ojjudde ekisa n'okusaasira. Ani ayinza okuleka ebitiibwa bye n'obugagga bwe? Naye gwe wagamba wali mugagga, n'oyo obuwazi bwaffe, tulyoke tugaggawale. Taata weebale, weebale Mukama, weebale olw'ekirabo eky'obulamu, weebale olw'ekirabo eky'obulamu, weebale olw'ekirabo eky'obulamu. Weebale bwe tufuluma bwe tuyingira obeerawo. Weebale atukuuma mu bunyomero yonna gye tutambulira. Weebale atukuuma mbinabiro nga tunaaba. Weebale atukuuma nga tuyingidde mu busengo obutono obwo Mukama. Weebale, weebale obeerayo n'ekisa kyo kibeerayo. Weebale atukuuma Mukama bwe tuyingira mayumba ne tuwebaka nga tetusibye. Wabeerawo yeggwe. Weebale Mukama, mwebaze yaawe, mwebaze naawe jjukira lwe weebaka nga weerabidde okuggalawo ate ne bukya nga tewali akutte ku kikyo. Naawe jjukira yasibawo n'oggulawo nga bekufulu baagisaze ne batakwata ku kintu kyonna. Jjukira naawe gwe baggulirawo ne bamenya ne bayingira ne batwala obuntuntu obwali awo olw'okuba gwe wa muwendo mungi, gwe n'osigalawo ne bakulekawo. Mwebaze olw'ensonga eyo. Mwebaze Mukama kubanga gwe wa muwendo mungi maaso ge, so si ebyo ebikwatikako n'engalo, naye gwe gwe yagula n'omuwendo mungi. Ayogera mu Petero ekisooke mu 18, ffe tetwagulibwa na bintu ebigwawo. Newankubadde zaabu wa muwendo mungi, newankubadde nga ffeeza ya muwendo mungi, eyo si ye yatugula. Ffe twagulibwa n'omusaayi ogw'omuwendo mungi. Kubira Yesu olw'omusaayi gwe wayiwa. Kubira Yesu mu ngalo olw'omusaayi gwe yayiwa. Mwebaze olw'omusaayi gwe yayiwa ogwatugula okuva mu kibi, ogwatugula okuva mu geyena, ogwatugula okuvaayo. Mwebaze, mwebaze Mukama olw'omusaayi. Taata tukwebaza olw'omusaayi gwe wayiwa ku musaalaba, ogwatugula mu mikono gy'omubi, ogwatuggyayo mu mikono gy'omubi. Weebale, weebale Taata, weebale yagumira emigo, weebale yagumira ekiswalo, weebale yagumira effumu, weebale wagumira ebivumo ne bakuwandulira amalusu, ne bakuŋŋoola, ne bakuvuma, ne bakusekerera ssebo, byonna wabiyitamu ku lwange Taata. Kyenva nkwebaza ettuntu lya leero, kyenva nkwebaza omusana gwa leero, kyenva nkwebaza olunaku lwa leero. Weebale Mukama, weebale wakikola ku lwange, weebale wakikola ku lwange, wafanze mbeere omulamu. Weebale Mukama, weebale wabetentebwa nze nsobole okubeera omulamba. Weebale Taata omuyinza w'ebintu byonna, weebale olwa saddaaka gye wampeerayo. Saali na muwendo gwe nsobola kugisasuza, saali nali sisobola kwesasulira mutango ogwo. Gwe weka gwe wayinza, gwe weka gwe wayinza okujja n'okikola. Ogulumizibwe Taata, osinzibwe Taata, otenderezebwe Taata, oyimusibwe nnyo ssebo, owebwe ekitiibwa Katonda aba Katonda. Tukwebaza yaawe. Weebale Mukama waffe Taata, weebale okutugulayo, weebale okutugulayo mu kibi, weebale okutugulayo mu kibi ate n'otunaaza, kubanga kati ogwo ogutwogerako bigambo birungi, kubanga omusaayi gwogera bigambo birungi ogwa Yesu. Weebale Kabaka wa bakabaka, weebale, weebale. Twali babi, twali bonoonyi, twali gabbi, twali gakkondo, naye n'otugulayo Taata. Kati tuli ggwanga ddonde, tuli kika kitukuvu, tuli ba nvuma, tuli baana ba Katonda, tuli mikwano gyo, tuli baganda bo, tuli basika wamu naawe. Tugenda kutuula okulamula, okusalira omusango aboonoonyi ne bamalayika. Mwebaze Mukama olw'ekitiibwa kye yakuwa. Mwebaze Mukama olw'ekifo ekirungi kye yakuwa.
ogenda kutula naye ku ntebe yokulamula. Mwebaze yawe, mwebaze yawe, mugambe tata webale, wansanyiza ebitansanira, gye bangobanga mukama wanyingiza, gye banzikaliranga tata wanzikulira ne nyingira, ebifo bye nali sigenda mu mukama ontusizaayo, we nali sikirizibwa kugenda tata kati onzikirizibwa, nali sikirizibwa kuyimirira mu maaso ga Katonda kweyogerera, naye tata wakikola, ekijibwe lyayulika. Kati ntuuka ku mmeza ntukuvu nange ne nesenera kye njagala, nange ntuuka ku mmeza ntukuvu ne nesenerako kye njagala. Webale Mukama, webale Kabaka w'abakabaka, oli ssuubi lyaffe eddamu, oli ssuubi lyaffe tata. Ani eyanditukkiriza Mukama wabula gwe weka? Ani eyanditwagadde bw'atyo wabula gwe tata? Ani eyanditusembeza okumpi ennyo naye mu kitiibwa kye kingi? Natagamba bakabodebe nti mubagobe, natagamba bakumi be nti mubasembezeeyo, naye gwe tata otusembeza mu kifuba n'otuwambatira Mukama ng'enkoko bwe wambatira obwana bwayo, bw'otyo bw'otuwambatira Mukama, n'otuma malayika awo n'atukuuma. Era n'oyogera nti malayika wa Mukama sisiro kwetololawo bonna bamwagala. Tatuleka abeera naffe. Webale ssebo, webale tata, webale Kabaka w'abakabaka. Erinnya ly'ettukuvu liweebwe ekitiibwa, erinnya ly'ettukuvu likulumizibwe. Tukweyanziza ssebo, tukweyanziza neera, neera tuddamu okugamba nti webale, neera tuddamu okugamba nti webale, tetukoowa kugamba nti webale, tetukoowa kugamba nti tweyanziza. Tukubira engalo zino nga tugamba nti tweyanziza, tukubira engalo zino nga tugamba nti webale ssebo, tukubira engalo zino nga tugamba nti webale tata, webale ssebo, webale Kabaka w'abakabaka, webale okutufuula mikwano gyo, webale okutufuula baganda bo, webale okutufuula Mukama tata kino, tweyanziza ssebo, webale okutusembeza n'ogamba nti otuula mu ffe naffe mu ggwe. Nga tata tuyinza tutya okutuula mu yinza w'ebintu byonna? Nga tusobola tutya okutuula mu Katonda omulamu? Naye webale byonna wabitusaaniza. Webale olw'ekisa kyo ekitajjulukuka, ekisa ekibeerera emirembe gyonna, ekyo kitusembeza w'oli tata. Ne tunywa ku muggo gw'amazzi amalamu ye ggwe, ne tulya ku mugati ogw'obulamu ye ggwe. Webale Mukama, webale atukkiriza okulyako, webale atukkiriza okunywako, webale Katonda w'abakatonda. Erinnya ly'ettukuvu liweebwe ekitiibwa, erinnya ly'ettukuvu ligulumizibwe. Mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu, mukubire Yesu engalo n'enduulu, mukubire mu ngalo n'enduulu Yesu, mukubire mu ngalo n'enduulu Yesu, zongeremu ozimukubire, zongeremu ozimukubire. Muwane n'ebigambo by'akamwako nga bw'ozikuba nnyo, nga bw'ozikuba nnyo. Mubulire ebigambo ebyo ebyobulaga omukwano, muwane ebigambo by'akamwako omukwano nga tewali abikubulidde. Muwane, muwane, yogera ku bigambo ebyo byakoze mbulamu bwo, yogera ku bigambo ebyo by'olabye byakoze mbulamu bwo. Omugambe tata kino gwe wakikola, muwe ku bujulizi. Omugambe kino gwe wakikola tata, kino gwe wakikola, kino kyendi abadde gwe, wano wentuusa abadde gwe. Mugambe ebigambo ebirungi ebyo, mubulire ebigambo ebyo. Kiki ekyo ky'oli ky'owali toyinza kubeera? Kimugambe, kimugambe tata, kimugambe tata. Bye tutayinza bitusobozeseza, bye tutayinza kukwataka bitukwasizaako. Mwebaze, mukubire mu ngalo ng'omwebaza. Erinnya ly'ettukuvu liweebwe ekitiibwa, erinnya ly'ettukuvu ligulumizibwe tata. Zenduulu zino, zengalo zino, zenduulu zino, zengalo zino, zakukwebaza, zakukwebaza. Neera, neera, neera tata, neera, neera webale, neera webale, neera tweyanzisa. Webale Yesu, webale Mukama, webale Yesu, webale Kabaka w'abakabaka. Kankusaba oyimirire ku bigere ebyo tusabire Isirayiri omukisa. Yimirira ku bigere ebyo tusabire omubereberye wa Mukama omukisa, kubanga yatugamba oyo buli anaamusabiranga omukisa naye omukisa gugenda kumubaako, n'anaamukolimira ekikolimo kigenda kumubaako. Yimusa emikono gyo, yimusa emikono gyo, osabire Isirayiri. Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, tujja mu maaso go nga tusabire omubereberye wa Isirayiri omukisa.
olwane n'abalwana naye, owakane n'abawakana naye, okwatenga bonakagaba omulwanire. Taata bwe beekuŋŋaanya okumulumbira mu kkubo limu, bakubo basaasaanyize makubo musanvu. Taata olagira omukisa okubeera ku Isirayiri. Enkwe z'abalabe Mukama zonna ozitebuke, ofaafaaganye enkwe zaabwe zonna, otte enkwe zaabwe zonna ze bagerengetanyiza. Taata tusabira ebibuga byabwe bonna, naye ekibuga Yerusaalemi abakituulamu babeere mirembe, buli akituulamu abeere mirembe, n'ebibuga ebirala byonna tubisabidde obukuumi. Katonda akuuma abayudaaya bonna ku bugazi bw'ensi, Katonda abateekeko obukuumi, Katonda abalwanirire, ekisa kya Katonda kibeere ku bayudaaya bonna. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda abeere omulamu. Tusabire bannayuganda abagenda okunoonya obulamu, abagenda okunoonya emirimu, abagenda okulaba ng'obulamu butereera. Imusa abantu abo abava mu Uganda. Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tusabira baganda baffe abafuluma eggwanga lino naye nga bagenze kunoonya mirimu, obaweereyo omukisa Taata, obakuumireyo, obawangaalizeyo, bagaggawalizeyo. Mukama bwe bakola basasulwe, tebakomawo nga balyazaamaanyiziddwa. Mukama wange Taata, batemere ekkubo, omuyinza w'ebintu byonna, bawe obulamu ate nga bulamu ddala. Obalwanirire Mukama wange Taata, bawe ekisokkola emirimu gya bakama baabwe nga beesigwa, bakomewo nga basasuddwa, bakomewo ng'obulamu bukyuse, bazimbe eggwanga lyabwe, naawe bakuzimbire mu bwakabaka bwa Katonda. Ekitiibwa n'ettendo kyonna tukikuddiza nga tuyita mu Kristo Yesu, omwana wa Katonda abeera omulamu. Mukubire Yesu mu ngalo ez'amaanyi, mukubire mu ngalo, tuyimuse emikono tusabire Maama Uganda. Eggwanga lyaffe Uganda tulisabire, kubanga yatugamba mutimusewo ekisooka nti musabirenga ebibuga emirembe, nammwe munaatuulanga omwo mirembe. E Uganda bw'ataba mirembe, tetusobola kubeera wano kusaba. Yimusa emikono gye tusabe. Omuyinza w'ebintu byonna, nannyini ggulu nannyini nsi, tuleeta Uganda mu maaso go Kabaka Abakabaka. Kuna mulendo ntukuva wali ekisa Mukama wange Ssebo, we tuteeka Maama Uganda. Tumusabidde obukuumi okuva ku nsalo y'ebuvanjuba okutuuka ku nsalo y'ebugwanjuba, okuva mbukiiko bwa kkono okutuuka ku nsalo y'obukiiko bwa ddyo. Ekibuga Kampala n'ebibuga ebirala byonna tubisabidde okubeeramu emirembe. Tusabye Katonda wa bakatonda, otte enkwe z'abagerengetanya zonna ze bateeseza Uganda ne bannayuganda, otte enkwe z'omubi zonna zapangira bannayuganda ne Uganda, otte enkwe z'omubi zonna zateeseza kanisa ne bannayuganda abasabiramu, otte enkwe z'ababi zonna ze bapanga, kubanga gwe otte enkwe z'abagerengetanya ne batayinza kutuukiriza mikono gyabwe kye gitegese. Taata gw'oggyawo okuteesa kw'amawanga, gw'odibya ebirowoozo by'abantu. Buli kuteesa okubi ku Uganda kuffe, buli birowoozo ebibi ku Uganda bife. Tusabye emirembe gya Katonda gituule, gimaamire ku Uganda. N'abakulembeze baffe tubasabidde omukisa, n'ekisa kya Katonda kibabeeko, obukono gwa Mukama gubabeeko, bakolere mu magezi n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu okutuukira ddala ku bakuuma ddembe. Tusabye omukisa gwa Katonda gubabeeko abapurizoni, abapoliisi, abali mu ame mu bitongole ebirala byonna. Tusabye ekisa kya Katonda kibabeeko abali mu private companies, abakuuma abasule bwe lunga batunula. Katonda akuume nabo, kubanga bw'atakuuma kibuga abakuumi bakuumira bwerere. Omukono gwa Mukama gubabeeko, bagabane omukisa ng'eggulu bwe lyagutegeka nga gwabwe. Tukisabye n'okwebaza nga tuyita mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Kubira Yesu mu ngalo ez'amaanyi zikube. Yesu waffe yakuuma Uganda. Abange bwetabanguka, tetusobola kujja kusaba. Tosobola kusala kuva gye wavudde n'ojja osabe. Kati nsaba atudde oyimirire ku bigere byo, tugenda kusaba essaala ya Mukama waffe. Eno ye ssaala Taata gye yatugamba nti musabe nga bwe muti. Gamba akulinanye bw'aba atudde mugambe. Kati tugenda kusaba essaala ya Mukama waffe, yimirira ku bigere, wanike emikono gyo. Essaala ya Mukama waffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuweerere emmere yaffe ya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa, naye otulokole mubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Kubira Yesu mu ngalo ez'amaanyi. Era obuuzeeko muliraanwawo, twala eddakiika emu obuuzeeko muliraanwawo. Mweyanjulire honorable
Mugambe nze honarebo so andi so. Gwegwe honarebani. Akubulira amanyage. Akubulira ekitongole kyakola mu ministry kyakola mu. Wano waliwo ba minister sebo. Waliwo abakola mu ofisi enene ddala. Ate nongo omunyomesa amaaso oyo gwe walinanye. Mukazi munene nnyo, mukazi wa kitiibwa. Haleluya. Mbalamusizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda abeera omulamu. Ngenda kusaba abali emabega bambi, musembere wano mu butebe obuli mu maaso. Buli w'olaba akatebe akakulye mu maaso nga keerere, jangu okatuulemu. Mukama bawe nnyo omukisa. Mwebale kubeera obedient. Akatebe k'olaba akakuli maaso, mu maaso ddala ddala, akataliiko muntu. Laba bwe kiri ekirungi abooluganda okutuula wamu nga balina okwagala. Mazima kiri ng'amafuta agakulukuta mu kirevu. Amiina. Jangu vaayo emabega, sitaani takusembya ng'ate wasoose. Jangu maaso. Yes, Mukama abawe nnyo omukisa. Mukama abawe nnyo omukisa. Umanyi ffe gye twakulira twagobebwanga abantu, kati bambi omuntu oyo ayinza okuba amanyibwa anajja wano bajja mugoba. Jangu owooluganda tebajja kugoba. Wano tuli baana. Mwenna be baakulanga bagamba vambantu. Kakati bw'ojja wano ogamba era bajja kungamba vambantu, nedda. Wano twaniriza n'okwagala okungi. Ninda kubali emabega. Mujje tulye bulungi emmere yaffe bulumu. Taata gye yafumbye. Amiina. Basi tuseeyo. Entiisa twakula nayo. Ije naye mujje. Mukama abawe nnyo omukisa. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Bameka abaabaddewo eggulo? Abalala mwabaleseeyo. Kale muteka bameka abataabaddewo eggulo? Otyo. Abataabaddewo be bangi ennyo okusinga abaabaddewo, naye twebaza Mukama nti Kanani takalira. Gw'olowooleza nti wasigadde eka tewazze, ssebo ate waliwo omulala eyazze. Kubira Yesu mu ngalo ez'amaanyi. Kanani takalira. Waabadde jjo wajjudde, kati ate abasingawo bo bagamba mbu ate jjo tebaabaddewo. Weebaze Mukama olw'ekisa ekiri ku ttaka ettukuvu erya Kanani. Kisa. Wali ozuukuseeko n'ogenda mu paaka ng'oyagala kulinnya ezigende ekyannamukaaka gy'otagendanga. Ssebo n'osanga takisi n'ejjula. Ng'omaze emyaka 15 togendayo. Oba takisi n'esiibawo nga tejjudde. Oba oliawo nga n'omulala jja naye agenda kyannamukaaka. Ne mulinnya n'owookusatu najja, n'owookuna najja, owoomusanvu najja, 14 ne mujjula n'esimbula. Ssebo n'eyookubiri ne mugireka ng'etikka, naye nga teri yakubidde munnessimu nti enkya tusinkane mu paaka tugende ekyannamukaaka. Bw'atyo nno Katonda bw'atakaliza. Gw'oba olowooza nti okwata lw'entebe ng'ate omulala yayingira mukono. Haleluya. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Olunaku lwajjo Mukama yatugambye nti tuli nnimiro ye, era n'atuteekateeka bulungi nnyo. N'atugamba nti bwe yatukola twalina okubeera nga tulina okubeera ennimiro ennungi. N'atuteekamu omugo gw'amazzi amalamu, era n'atugamba yatusimba ku ttaka gimu nnyo liri ku lusozi, nga tulina kubala bibala birungi nnyo, nga mizabibu nga tuli muzabibi omulungi ogubala ebibala, nga bayitawo banogako ne balyako. Abanogako batwala ne bakamula ku juice ne bakola ki? Ne banywako. Naye n'atugamba nti nedda, bwe mwatuuka eyo mwabala mizabibu munnange gya mu nsiko, si kye yali atwagaza. Haleluya. Naye nno munnange tosobola kubala mizabibu mulungi nga n'emirandira gyo tegyasimba buziba. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Gamba akulinaanye. Titosobola kubala kibala kirungi ekiwangaala ng'emirandira gyo tegyasimba buziba, era tosobola kuwangaala. Abamanyi ebyokulima, ne bw'oba olimira ku lubalaza lw'omu kutiya, okimanyi nti ennyaanya ekula mangu nnyo, naye ate bw'oba wasimbyemu ekimera ekirala omuti omulala, kankugereze ku mujaaja aba alina omujaaja mu kikebe. Obuwangazi bw'omujaaja mulala nnyo ku nnyaanya, n'emirandira gyabyo tegifaanagana. Omulandira ge maanyi agawa ekimera obuwangazi n'okubeera nga kiramu. Tukiriziganya.
eyasimbye kasooli n'eyasimba omuti gwa ovakedo. Ovakedo oyo mumulaba? Omulandira gwe guli buziba nnyo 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 nnyo, n'ekitooke ekyo kyennyini era kyemutunuulidde awo, nakyo emirandira gyakyo bwe gityo. Obuwangazi bwa njawulo, ebibala bya njawulo okusinziira ku buziba bw'emirandira n'obugumu bwagyo. Tukkiriziganya nti kasooli alina emirandira, naye awangaala emyezi emeka? Bameka bamanye emyezi kasooli gy'amala? Tasukka myezi ena. Haleluya, tasukka myezi ena. Kati bayinayo oba ne wiikisi 8 bwe bityo bagenda babikolamu babikolamu ebibala amangu bwe batyo. Haleluya. Naye bw'oba n'osimba buziba ng'oyagala kuwangaala, ng'oyagala kugenda buziba, olina okubanga n'emirandira gyo gikula gigenda wala okunywera, osobole okubala emizabbibu giri emirungi. Obulandira bwo tebusobola kukoma wano kumpi. Oteekwa okubanga osima buziba ne weeyongerayo buziba mu ttaka, n'oyongera okujjayo ebiriisa ng'omuti bwe gujjayo ebiriisa. Oba nina gwe njogera naye? Ntegeerekeka bulungi? Mu Kristo Yesu bw'obeera ng'oli kungulu bw'oti, olinga kitengejja, era kitengejja bw'okikwata bw'oti n'okikeberwa, kiri awo bwe kityo, tekirina mirandira. Naye ku mazzi kibeerako, n'okisanga nga kya guriini nnyo, n'ekitambula ne kiva kuno ne kiva kuli, naye nga tekirina mirandira. Kati ate waliyo emiti gy'osanga nga gyo giri munda wakati mu nnyanja, naye nga gulina emirandira gyayitamu paka. Ogwo nno okugusimbulayo mukwano, osiitaana. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Bw'otyo bw'otaba na mirandira gigenze buziba mu Kristo Yesu, mu kigambo kya Katonda, ogenda kusimbulibwa mangu nnyo. Kibuyaga bw'anajja, ogenda kukuukayo mangu. Tutegeerekese. Kasooli olukula bw'ati, obulandira bwe ne bufumulumayo bwe buti, kasaba mukutulako wali omusooli ogwo ng'akala. Ogwo omugavu emyezi emabega wano gubadde ng'omukalu, ng'olowooza osobola okugukumako omuliro. Kati gutunuulire, kubanga omulandira gwagwo guli buziba. Wano waggulu ne bw'ogulaba ng'omukalu, ssebo gubeera mulamu. Bw'oti omulokole yasimba emirandira ebuziba mu Kristo Yesu, wano kungulu bayinza okulaba ng'omukalu atalina kwogasa, bayinza okulaba ng'omusiwuufu afuumuka kevu, naye oli buziba mu Kristo Yesu, oli mulamu okusinga ebiramu byonna. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Njagala tusome. Musumba tugenda kukola. Musumba gye yasomye byonna bye yasomye byavudde mu Bayibuli wali, si nze. Musumba tugenda kusoma ne leero, kola. Tusome Befeso. Gamba akulinaanye gyayo ekitabo ne peeni ne Bayibuli. Bw'oba okyalina yakussimu kale gibikkule, naye nja kuloope wa musumba. Ojja n'ennamu ejjudde enkya. Abefeso 3:17. Tusooke Bakolosaayi 2. Musumba nsonyiwamu. Abakolosaayi 2. Tusimbe emirandira mu Kristo Yesu, tusobole obutasimbulwa. Bwe tutyo bwe tugenda okubala ezabbibu eddungi liriri eyatugambye nti yatutonda nga tulina kubala zabbibu ddungi. Abakolosaayi olunyiriri. Abakolosaayi esula 2 mukaga ne musanvu. Kolosai 2, Colossians chapter 2 verse 6 and 7. Kale nga bwe mwaweebwa Kristo Yesu Mukama waffe, mutambulirenga bwe mutyo muye, nga mulina emizi era nga muzimbibwa emizi. Nga mulina emizi, yes, era nga muzimbibwa muye, era nga munywezebwa okukkiriza kwammwe. Nga bwe twaweebwa Kristo Yesu, tutambulenga nga tukola ki? Nga tulina emizi. Oba nkinnyonnyole ntya bannange? Nga tuli buziba, nga tunywedde, nga tetusagaasagana, tulyoke tukole tutya? Musumba tukole. Era munywezebwe mu kukkiriza kwammwe. Bw'oti bw'ogenda okunywezebwa mu kukkiriza kwo, nga tosagaasagana, oli mu Yesu, osimbye buziba. Tomugezaako bugeza, tewazegezaako
ngabwo badde toyina byakola noga kangende ntuleke kanani ndaba service gwa mwenda wene gwera wena tambulira okutuke kanga ziri 10 ne munedda wazengo inachozo kulya wazengo inacho yagala chikuongerweko munseyo moyo waze kuzimbibwa waze kulya mmere namwo lyengo ogeze atengo okula soma munyweze nga munywezebwa okukiriza kwamwe nga bwe mwayigirizibwa nga musukirira okwebaza olwa musango lero luweddeyo rooted n'okuzimbibwa damu olwa musanvu nga mulina emmizi era nga muzimbibwa mu ye nga tusimbye emirandira buziba mu Kristo Yesu atenga tuzimbibwa mu ye mujukira nti yatugambye nti yali yatuzimbako bugwo mulungi nga tuliko olugo tulike kisa kya Katonda n'obukuumi bwa Katonda naye ebikolwa byaffe bye byamenye olugo ne luvaawo omulabe n'atandika okutulumba kati agambye bwe tuba tunanywera mu Kristo Yesu n'okubala ebibala ebirungi ezabbibu eddungi nga buli alilyako limuwa obulamu nga n'akusemberera afuna obulamu ku kisikirize kyo nga n'alyako anywera abeera mulamu mukwano ogenda kusimbibwa munda mu Kristo Yesu era mwogenda okuzimbibwa oyagala okukula ekigambo kiri mu Kristo Yesu oyagala okuzimba omubiri gwo guzimbe ate oveewo ogende weezimbe ekigambo kiri mu kkanisa ekigenda okukola ki okuzimba ekigenda okukulaakulanya kitegeeza nno kati ogenda kwawula nnyo wawooliira biki by'owuliriza rediyo ki gy'owuliriza ogenda kutandika okusunsulamu kubanga ekyo ky'owulira ekyo ky'obeera ky'owuliriza nnyo ky'obeera esawe y'okuteekako amabaluwa ku lwediyo kati ogenda gifiisa onoonya awali ekigambo eky'obulamu abo ebbaluwa balabika babadde bazaagala nnyo ogenda kukyusa ovewe basoma ebibaluwa baluwa otandika okunoonya awali ekigambo ekiramu ozimbibwe mu mwoyo naye ozimbibwe ne mubiri mukama waffe omulungi yeebazibwe soma Abefeso 3:17 Befeso 3 17 Bible egamba Kristo atulenga mu mitima gyammwe olw'okukkiriza mubeerenga n'emizi munywezebwenga mu kwagala Kristo akola atya atulenga mitima gyaffe tulyoke tukole tutya okukkiriza tulyoke tubeerenga n'emizi Kristo atulenga mu mitima gyaffe kati kwata akasengeja okebere ani atudde mu mutima gwo watuuzaamu ki mu mutima gwo Kristo yayina okutuula mu mutima gwaffe so sisenga gundi asomesa eddagala asomesa bakojja kukulwedi yesawa bweziti mu mutima gwo genda kutuuzaamu Kristo nga ne Kristo kye kigambo kya Katonda kyennyini kubanga bwe bulamu kino kye kigenda okuzimba abazadde abali wano musindika abaana ku ssomero era ne mubawa ne subject eno mbiina ebya waggulu senior 4, 5, 6 nga basunsuddeko subject ze bagenda okukola eziri major bw'aba ayagala kukola sciences ate tayinza kugenda n'akola byaba arts n'omala n'omugamba nti ajja kuyitira eri haleluya bw'oba oyagala okungula ekibala ezzabbibu lyo liba eddungi ng'abalinywako libonya ng'abaliryako bawona bakula ogenda kubalira mu Kristo Yesu emmere namu ogenda gifuna mu Kristo Yesu ekigambo ekikuza omwoyo kiri mu kkanisa tekiri ku lwedi ezisoma ebbaluwa tekiri ku kkojja ayigiriza bataba abaami oba kusenga ayigiriza abakazi wanji ogenda kusikula omwoyo mutukuvu omugambo omwoyo wa mukama njigiriza kino kye simanyi oyo yesenga wafeno mu kanisa ye mwoyo mutukuvu asomesa bataata n'asomesa bamama n'asomesa abaana n'asomesa n'abakadde ye mwoyo mutukuvu kama fo omulungi yebazibwe musumba tusomere bakolinse ekisooka 15 1 Corinthians 15 verse
verse 58. Bible egamba kale baganda banga abagalwa munywerenga obutasagasagana nga mweyongeranga bulijjo mu mulimu gwa Mukama waffe kubanga mumanyi ng'okufuba kwammwe si kwa bwerere tunywerenga obutakola ki obutasagasagana obutasagasagana nga tumanyi nti ki ng'okuweereza kwaffe emirimu gyaffe si gya bwerere emirimu gyaffe si gya bwerere gye tuweerereza mu Kristo Yesu tetusagasagana kyenkugambye nti bw'obanga emirandira gyasimba buziba omuyaga ne bwe gujja kikuntanajja ogenda kusigala ng'oyimiridde kubanga wanywerera mu ki mu Kristo Yesu ne bwe bagamba nti ekirwadde kiikyo kyafubutuse mu bende gwayina Kristo ogenda kuyimirira togenda kaaba ng'abansi bwe bakaaba banange tufude yetunaddukirawa tufude kigenda tumalawo gwe wasimbibwa mu Kristo Yesu n'ekigambo ekyokwogera okimanyi tunaziiza ng'omulabe gwe ng'oyimirira ng'oyogera ekigambo kya Katonda enkumi n'enkumi ziba zifa nga bazizaayo ziziika gundi osigalako ku kyalo n'oba mulamu kubanga wayimirira ng'olumbe luze n'oganze sirifa ndiba mulamu nangirira ekigambo kya Katonda emirandira gyo wagisimba buziba mu Kristo buli ekigoloko k'okujja okutiisatiisa kikusa ng'oyimiridde ng'omanyi n'ekigambo ky'onoddamu haleluya omulabe bw'asindika akasaale ng'olina engabo ey'okuteekayo ky'ekigambo kya Katonda kakuba kuli ne kaddayo naye mukwano bwe bakusanga ng'oli mukalu tolina lunyiriri emizimu gyakutuza ekiro era ojja kuddukira wa pasita nsabira munange buli lwe nteekawo mutwe ndoota ebintu bintuga ndootambuka mu bbanga kubanga tonnasimba mmizi wagende wa dokita gundi n'akusabira n'ogende wa poso gundi n'akusabira n'ogende wa bishopu gundi n'akusabira kati n'ogende wa nabbi n'akuwa amazzi n'oganaaba kati baakuwa akatambaala kati baakola ki oli kanani very good webale kujja simbe mmizi mu Kristo Yesu bw'onoobeera nga kitengejja na wano ogenda vaawo nga tolina ky'ofunyeewo nene kanisa ojongere ku lisi y'abaalemwa wano tebalemererwawo ekanani wano tebalemererwawo buli ajja wano atoola obujulizi bw'ovangawo nga tolina bujulizi weenenyanga wekkagwo wali kitengejja wali ozeggezesa bugezesa era n'ogezesa ne bigaana naye yajja n'asimba emmizi emirandira n'awulira ekigambo kya Katonda n'akikola n'addayo n'akola nga bwe bamugambye n'okukkiriza n'akukuuma akwata ku bujulizi haleluya oyinza okutwala emyezi oba mwaka ng'okyafaanana ng'omugavu oguwatudde ng'olinga omukalu naye olw'okubanga emirandira gyo giri mu Kristo Yesu wasimba tonyenyezeka obe waka waliyo ekyokulya oba teri oli mu Kristo Yesu otendereza haleluya landiroodi oba abanja oba tabanja oluggulawo n'okuba ettendo naganda omulalu mumuwulire mubanja ataleekanira mu nnyumba yange imusa ettendo lya Yesu olinga omukalu waggulu naye osimbye buziba mukwano ogenda kuddamu owatule ogenda kuddamu oggumize bizinesi ezaali zaafa kati tereera osokoma okulya ekigambo kya Katonda otoole amafuta onyweze ekigambo oyige okusaba ove mu nsabiraako kasito n'ova ku layini ya nsabiraako ng'otoola kubanga Bayibuli eyogera Matayo 7:7 musabe mulikola ki munoonye mulikola ki mukonkone mulikola ki kubanga buli anoonya akola ki buli asaba akola ki buli akonkona kakati gwojeri Pastor Dorothy munange nkonkoneraako tebagenda kunzigulira kuba gwate gw'oyagala bagambye gwe jangu okonkone nange nina lwenkonkona ssebo lunene luzibu bwe nemala nkugamba olwange gwe olukonkoneko odduka nange nina wenjagala okuyingira waliwo ekiyimiriddewo nyimirira n'ensinzira n'enkisindika nga tekigenda n'enkisindika haleluya kakati simbe mmizi
simba emirandira. Be rooted deep in Christ. Otandika okubala ebibala eno. N'abaliraanwa nabo babiryeko, n'abanywa omubisi banyweko, n'abazze okwewogomako mu kisiikirize balabe ekisa ekyo, ogende mu maaso mu linnya lya Yesu. Bwe ziba za Yesu zimukubire. Tuwengera 22:5. Simba emirandira mukwano mu Kristo Yesu. Engera 22:5. Yes. Bible egamba. Amagwa n'ebyambika biri mu kubo lya babambavu. Amagwa n'ebyambika biri mu kubo ki? Bya babambavu. Gwe bambalira mu kanisa ate sinze nkyogedde kicho kiri mu Bible. Amagwa gagenda kola ki? Gagenda bera mu kubo. Gagenda kufumita. Twalabye gulo nti bw'obala zabbibu eri omunsiko ense kubalira ki? Magwa matovu ense genda kubeerera nzibu nnyo kasita tozimba mu Kristo Yesu mirandira. Buli wanaogezaako kuba obwenyi bw'oti mukwano tewali wangu okujjako nga kitaawo yaleka ebizimba e Kampala gyogenda genda bugenzi ofune ka spare kike yakulekera ogulewo. Tewali luggi lw'ogenda gezaako Kampala lutalina ziyiza. Okuluyingira naawe n'osimba mu kibuga noga nti wano we ntadde akadaala kange we nkolera. Mukama jangu omukono gwo gujembi yange gundi ng'oli mu Kristo Yesu. Kampala waliyo resistance. Waliyo resistance. Bw'otabeera mu Katonda beerera ddala mu Sitaani. Tosobola kubeerawo nti nze ndi ku neutral ground. Sisaba ate siroga olimba bagenda kusimbula. Gwe yalokoka lokokera ddala. Katonda wakusimbe mu kibuga nga naye wammwe be batunula mu linyiriri gwe wasooka. Buli omu abuuze naye gwe ma ekibuga wakiyingira otya? Tinayingira ne Yesu. Olwo olusozi walugulako otya ettaka nga tewagulwa? Tinagula ne Yesu. Nga gw'osoose ng'ewammwe banoonye yatandika taliiyo. Bakubuze naye gwe nnyonyi wagiri nyootya? Nti nagenda ne Yesu. Viza ye Canada ye Bungereza wagifuna otya? Genda ogagawale. Nti nagenda ne Yesu nga gw'osoose. Ng'osimbye mu Yesu bw'osalawo kubeera mu Yesu beera mu Yesu. Bw'otaba mu Yesu oyina kubeerera ddala eri mu ddogo. Ate njagala okutegeeza liri liriko obuyinike liriko okufa okw'amangu. Sitani buli lw'omuweereza 10 ku 10 naye akusasula 10 ku 10. Olina okumuwa saddaaka za buli mwezi, saddaaka za buli mwaka. Olina okusaddaaka ku baana bo, olina okusaddaaka ku nnyoko. The higher the level, the bigger the sacrifice. Luli wa saddaaka mwana wo kati akugamba mpa maama wo. Obugagga bweyongere. Naye bange wa Yesu, gwe buli lw'osimba emizimu Yesu ng'eno waggulu otinta. Ng'oyongera kigambo kya Katonda ng'eno waggulu otinta. Nga weeyongerayo buziba deep mu Kristo Yesu ng'eno waggulu weeyongera okutinta. Kubira Yesu mu ngalo ez'amaanyi. Naye ekkubo ly'omubiri lijjudde amaggwa. Ekkubo ly'omubiri limu obuzibu. Tebakulimba nti bali bulungi kubanga bagenda mu masabo. Bali bubi basula bubi. Emizimu gibakube obugoma mu mutwe. N'atuula ne bamukuba engalabi mu mutwe. Ne bamugamba gula ente tugenda kufumba kijjulo. Otyo oli mu kkubo lya mubi kati gula ente gye tuba tusala. N'otuula ne baganda bo ne banyoko mwenna ab'ekika mwakuŋŋaanye ne batandika okuyimba oluyimba. Bwe ndikutta nikola ki? N'okuba engalo n'ozina. Akugambye yennyini Sitaani bwe mmala okutta ŋŋenda kwata mwana wo. Otudde okuba ngoma. Wamuwadde n'embuzi, wamuwadde n'ente n'ekijjulo mukifumbye. Bw'amala okutta nkola atya? Nkwata mulala. Aliko obuyinike. Kati simba emirandira mu Yesu Kristo olaba omukisa gwa Katonda. Bakolosayi 1:23. Kolosayi
Abakolosai, Colossians chapter 1 verses 23. Bible egamba bwe mubeera obubezi mu kukkiriza nga munywedde nga temusaagasagana so nga temuvudde mu ssuubi ly'enjiri gye mwawulira eyabuulirwa mu bitonde byonna ebiri wansi w'eggulu. Nze Pawulo gye nafuukira omuweereza waayo. Kasita tunywera mu njiri ne tusitasagasagana. Agambye tunywerere mu ki? Enjiri gye tubuulirwe tunyweza buli lunaku. Enjiri gye tubuulire tunyweza buli lunaku. N'otasagasagana. Abadde alowooza nti obugagga buli wa maama gundi. Gundi tebuliiyo, obugagga buli mu Kristo Yesu. Era singa ye yali abugaba, singa ekika kyewaabwe kyonna kiggwati, ekika kyewaabwe kyonna kigagga. Gw'obamanyi bonna balina ebizimbe mu kibuga Kampala, teri mwave ewuwe. Obugagga buli mu Yesu. Proverbs 10:22 agamba nti omukisa gwa Mukama gwe gukola ki? Takola ki? Tagatta wamu nagwo obuyinike. Tagattako buyinike, va ku mukisa gwa Setaani oguliko obuyinike. Gundi buli mwezi gwa kusaddaakira. Buli mwezi gwa kusaddaakira. Okera ku makya n'otambula n'ojja Kanani nga teri akubuuza olagawa, teri yakwambudde engoye kiro. Ssebo oguli omukisa gwa Setaani ozuukuka kiro. N'ogenda ozina amazina mu sitenseni oli bwereere, w'oyina okunaabira. Bintu bya buyinike nnyo. Bintu bya kiswalo. Olunaku olumu mba mpita ku kikuubaawo. Waliwo omubuulizi w'enjiri. Ku makya 12:45 awo. Nga nsanga omukazi omukulu ennyo yeeyambudde bwereere. Ng'abantu bagamba agudde eddalu. Baama agudde eddalu ne mbaga mulowooza agudde eddalu. Ali mu kusamira si ddalu eryo. Naye ng'omusamize yamugaye genda ku kikuubo weeyambule. Ojja funa obugagga. Ogwo oguliko obuyinike ogukweyambuza e Kampala. Hove kuguna oguli wano gwe bagamba nti kitwale ekigambo kya Katonda gwe ng'osimba emizi mu kigambo ng'ogenda okola ng'olaba omukisa. Buli ky'onookwatako engalo kigenda kulaba omukisa ng'ogenda oggulawo akabizinensi nga Mukama akawa omukisa ng'ogaggawala. Teweeyambudde, tolina gy'okunamidde. Omukisa gwa Setaani guliko obuyinike naye bwe tunywezebwa mu njiri eyabuulirwa Pawulo yatugambe yegenda kutuzimba, egenda kutukolamu omulimu. Isaya 37. Isaya 37. Bible egamba nti n'ekitundu ekifisseewo ekiwonye ku nnyumba ya Yuda balisimba emizi wansi ne babala ebibala waggulu. Abaasigalawo mwabaalemera ku Katonda, ku House of Prayer, mwabataasagaasagana mu muyaga. Omulabe lwe yatulumba, Bayibuli egambye mwe mugenda kusimba emizi era Mukama agenda bakolamu omulimu. Mukama agenda kubagaggawaza kubanga temwasagaasagana na muyaga. Bwe mwabiwulira ku TikTok n'olwaleero mukedde biwulira n'ejjo mwabiwulidde naye temunyeenyezebwa, agambye mwagenda bawa omukisa kubanga temugenda na mbuyaga egenda. Tuwulidde kino zu ne mugenda, tuwulidde kino wu ate ne mukomawo, kakati kyakoze kiti ate ne mugenda. Simbe mbizi mu Kristo Yesu, olaba omukisa gwa Katonda. Ekyamateeka 2:9 Ekyamateeka 2:9 Deuteronomy 29:18 Bible egamba walemenga okuba mumwe omusajja oba omukazi oba nnyumba oba kika akyamya omutima gwe leero okuva ku Mukama Katonda waffe okugenda okuweereza abakatonda abamawanga. Waleme okubaawo mumwe omukazi oba omusajja akyama okuva ku Katonda omulamu ogenda mba Katonda abalala. Haleluya. Emirandira gisimbe mu Katonda omulamu. Gwe nagambye jjo nti tebamwanikako na kumwanulako. Tebamutwalako awotokewotokemuko bamale bamuyingize.
atakubwa nkuba nti ekire kyenkuba kicho kijja mudduke batugamba tekatoba. Haleluya. Kugamba Katonda gwe batesiba mu kiwato nti wuno anti bangamba bwemba naba tekatonya kamazi. Atabalala nti bwemba naba atabangamba sike sumulula tekagwanga wansi. Sogera ku Katonda oyo. Njogera Katonda muinza webintu byonna. Awandiri deguru. Tusimbe mizi muli nyalya Yesu. Soma Isaya anasa tumwemu. Kale ya zenga toina peni bakuwe peni. Isaya emu. Isaya ana. Asatu mwemu. Isaya ana. Asatu mwemu. Habali ndiri na mukama. Tumuli ndiri. Bule gamba nti. Na yaba habali ndiri na mukama. Bali damu obuja manyi gawe. Bali tumbira nebiwa watiro nge mpungu. Bali dukambiro nebata kowa. Bali tambula nebata zirika. Wali wokulindirira mukama nejo nabagambye ekirabo ekyobuguminkiriza bakitugambye kati wali wokulindirira mulokole lindirira mu mukama kugambye waggulu eno yinza okulabika ng'omukalu atagasa ng'olinga ataliimu kibala naye emirandira gyo gyasimba mu Kristo Yesu ogenda kutinta akaseera katono. Bible yeyogedde mu Isaya nanti abo abalindirira mukama balizibwa muki amaanyi nga gakuwedde mu Kristo ge maanyi gaffe. Ng'owulira buliwo okuba omutwe ofuna resistance togenda buliwo ogezaako togenda. Kristo ge maanyi gaffe. Simba emizi mu Kristo Yesu. Ogenda kutumbira mu bbanga ng'empungu. Ate bagambye ye mama nga atwewaniseeko nnyo. Na heru linga mwa walio kaba tebali. Wanji. Atela bagenda kula bangoli wa guru. Bagambe yenga tuwe waniseko bulala. Yenga itawo mangu blichimunga chikola. Nga yeraga. Bagenda gamba weraga. Na ye Katonda ya gendo kubanga yeraga. Kubanga ya yagala kugulumizibwa. Guminkiriza. Lindi lirira mumukama. Mama single mother lindi lirira mumukama. Lindi lirira mumukama. Tembeya, oba kutembeya, tembeya. Bela mwesigwa. Weba kuwa kutembeya, tunda dazayo. Bobo cha suziba, bela mwegendeleza nyo. Baku wado kusula komu ntebezaba, ate we gololeramu. Wezi nge. Ucha kuyuze ntebezaba andi. Hiraba jakuga mentebo zikadia. Ntebeza fazikadia. Guminkiriza. Oluna kulumu mukwano ogenda kuva mu ntebe. Ogenda kuva mu diro. Ogenda kuva mu diro kati gwe kyoba okola beera mugezi. Zuku ka mu kiro bagenda okuva mbisenge nga gwe wasimu dedda. Wazinze zinze obukopa wabwozeza. Olubalaza walukuse. Ebinabiro wabikuse. Busiripa bwabwe wabukuse. Obutadda obuli afuluma yambale. Beera mugezi kati atete webakira mu ntebe z'abandi paka sawa nya. Anti mulokole yasabye paka mwenda. Agenza okuddawo okwebaka nga ziweze kumi n'emu. Kati bazukuseemu, biri, satu, nya, mulokole oli mu ntebe weegolodde. Vamu. Vamu. Kera kumacha. Kole ebyamagezi. Mana gwe famire yakutwala tekumanyisi yekuzaala. Naye bagamba jangu obeere wano. Toyagala kola mulimu n'ogu. Bozukuka n'ozimba. No siba matama. Zuku kakole mirimu. Echisingobo nyabo nyaba na mbiumba biebu warabu. Siru akubante haba warabu babi. Haba naba wano tebagala kola. Tebagala kola na yoba sanga kubikampu ni ngabali bikumi na bikumi. Nge wasenga weje ya genda. Tashima mazi. Tasimura. Takuta kubintu, takuta sepichi, sitiruwa ya mumenya, atenja la inampamfu. Hagoba kupasporti, agenda buwarabu. Muchiyumbe chevi senga makumi ya satu. Nechiola goma nyiyo gwe. Wanewa senga we na chitokolebwa ise mizigeji. Wakule mio kukuta kabalaza, wakule mio kuoza kubintu, wakule mio kuoza kungoye. Ugenda buwarabu mchiyumba cha mizigonkaga. Mumanyi neje mulaga.
Hiliye buwala vubufatu sobolayo. Una agenda buwarabu alabika. Ugenda buwarabu. Chimucha kumi. Aja agenda. Wamoja agenda buwarabu. Na ingo mazo kusimbe mizi. Ingo mazo njiri ya mazo juulira. Igo kubako kokola. Dindirira mukama na ingo ina kokola. Toya gala kola. Oyagala kera nososole njiri. Njala. Anti kuchachi bafumba weche misana. Bafumba wone eche gulo. Wamala. Bwebana amenyo kuzimba Pentagon. Ogenda kole utia. Muzayi ya gamba tugenda jizimbile banga dene kumpi miyake eji. Nga tujiriko. Kakati weke bere. We kubiri omuzigo mu Sunday school mu toileti. Bwebana amenyo ogenda kusulawa. Goloko kayambala, tumbira, bela ngolindiri demu kama ni inga magezi gakola. Simbule vigele vamu toy. Miake vidi olivosu lawa. Bako wogendo olindiri dawa mukama ogambe mukama mbade mwesi gwanga nkweleza kuchachi. Katingenda kuocha wano kasori. Deto omukisa. Ahebwe bagambo kocha kosengaga ani amuocha. Kubune obulungi bwange babulia. Sala kuobu olie. Gendo yoche kasori. Gendo yoche kasori. Bwetuali tuzimba Petro. Katizava uo mbalalao kumayembe. Katibajita erabika total. Tuakwata project. Omwami wange ye engineer. Kusite. Nemunganse mpogu kufumbe mmele. Nenyingira one ekibalu wachange. Nemfumbe mmele. Kati gwogamba tofumba mmere ku site. Umwami engineer azimba petrol station. Ne mugamba mpanzo kugoya akawunga. Nengo ya akawunga ne tukola project negwa. Kati osula mutoyiza chacho ogamba tosobola kutunda kasoli. Tosobola kuocha gonja. Gundi gwa tosobola kusika kilo ya binyebwa n'ojitambuza. Tosobola kufumba tray ya maji. Dindirira mukama ogenda kutumbira. Na yete kamwe bikole vya magezi. Ugenda kutumbira gwe. Mubanga nge mpungu. Ozibwe mubu jamanyi obagabadega kuwede mukatida. Mwamanyi gumo omwoyo kola chote kedua kola. Sali nanga kapite Kampala na yenga sekulu untaza. Ngenda kumidala ku front line. Basimbako besti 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 wa muntu buli lugoye olulungi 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 lwateekako gendo gagawale. Kakati nze amagezi ne gangamba gwe mulokoli toyina kapito Kampala. Tekuli nyoko tekuli chitao. Bajeke ngoye zino zonne nunji buli omuli we yataddeko ku front. Gendo otembe ye maduka wali abagula. Nengenda. Lumpe runo. Sente meka nazikubulira. Sente meka nazikubulira. No parkinga mchisawo. No tambula chiseka. No tambula luumo. William. Nakasero. Gagawala. Shauri yako. Original. Uno wa chiseka. Nentunda angengoye. Kubanga sali na kapito wange. Sirinansi kakumukono. Akagugu kaje mirundi esatu. Nekasana u. Nenzira kuziro. Ate kaje mulimuloni. Panka negamba tubako ya bapaka yadi. Ne mfulume chibuga ne tandiko kutembeya. Kati muwaloli muchachi. Toya gala kutembeya nigina. Business eri Kampala wano ya laisi nigino jigule nkumisatu mbitano no jitunda gumu chitundu. Oyinzo kufenjala. Gwembuza nigina jebazu subu na nkulagirire. Satu bitano nya tano. Na yenge nebweru bajimanyi ya gumu chitundu yebili. Gulezo tambuza. Mwala kwe togenda kwe tunda kubango ufunye chokulia. Oinano kuwa ya ichimwe chekumi oba chirikolu kumi oruweyo. Katonda sumululo mukisa gukujire. Na ye mwala ya gala kusabiriza busabiriza. Owe Luganda mkama fomlo njieba zibwe. Anti sina wensula, sina chakulia, kuyinsukampala sina koba Luganda. Yesu ye Muganda wo. Njiri ya gambi ya gendo kole.
Gendo kole. Konko na muzigo. Umugambe mama ndabye wano wadugala. Sina mulimu naye nsaba nkwerereko. Nsaba nkukutire woko mpeyo lukumi. Oja kuingire nyumba kumi gwe mutwalo. Amazzi gabwe sabuni wabwe n'ebikuta byabwe. Bera mwesigwa toba yongoye. Bera mwesigwa toba. Konko ne chikomera weyanjule bulungi nyo. Very smartly dressed and decently dressed. Togenda nezo nkuna mio. Baja gambo nonye bidala. Kuyambale nkweze ngezo ngazi nezange za musumba ingira wo. Baga enzi mama sina mulimu. Nasoma. Nasoma mulimu wegu. Tinaye nsaba nkwerereko wano. Kukutireko wano mama. Wobo inayone sepichi nzikute nkuta bulungi entamune tukula. Gwa wagami entimpalu kumi ya jakuwa mtuwaru. Kubanga kutadde mwe kitibwe eraga omwana ono wakoledde omulimu guno aline okwolesebwa kwalina naye toyina kyoyagala kukwatako ate sente ozaagala mukama akusaasire tugende eno neekwese eno mabega wa kituuti gyenzize musumba gyoli gyendi gyoli tusome Ebulaniya 12:6 n'olw'27 Ebulaniya 10 Sura 10 olwabirimu omukaaga. Bible egamba kuba bwe tugenderera okwonoona nga tumaze okuweebwa okutegeera amazima tewasigaddeyo na tesaddaaka olw'ebibi. Bw'omaze okutegeera amazima gano ge nkubuulidde olwaleero bw'omala n'ogenda n'oyonoona tewakoze ki? Tewasigaddeyo saddaaka olw'ebibi mulundi gwa kubiri. Kati ekibi kyo kyonna ky'onoogwamu tolina saddaaka egenda kikujjako. Kubango mazo kutegera. Ntisimbe emirandira mu Kristo Yesu. Mwe muli buli kye wetaaga kyonna. Kakati ogenda kuva wano kubango yagala sente toyagala kola. Ogende wetunde ku musajja. Ekibi ky'ogenda okujjayo. N'endwadde egenda okukwatirayo. Tewali saddaaka egenda kikujjako. Bwayogedde Mukama. Soma Zabuli 62. Zabuli 62. Runyiriri 10:11 Bible egamba Psalm 62:10-11 Yes. Temwesiganga kujoga. Sote mugobereranga ebitaliimu mukunyaga. Obugagga bwebuneeyongeranga temubusanga ko mwoyo. Katonda yayogera omulundi gumu mpulidde bwentyo emirundi ebiri nga Katonda ye nannyini buyinza. Amen. Obugagga obulidde bugenda kweyongera naye bw'osimba mu Kristo Yesu emmizi obugagga tebukwemazaamu. Kimanye nti yabugaba ate bwe bujja bw'obumanyi okwegulira ebiwaawaatiro bw'okola akajanya nga bukola ki? Bubuuka. Koma zo kutegeera amazima. Katonda agenda kugagawaza musajja gwe mukazi gwe. Simbe mizi mu Kristo Yesu. Simbe emirandira. Be rooted deep in Christ. Nga ne bw'onoofuna sente teri ajja kumanya nti wazifunye. Ekisinga babise Kampala. Maaloga mwe. Zete banzi banga ke Kampala. Kubanzi nze ndi site boni. Nze bwemba ne sente nyizo zikwatira mukaveera akaddugala nga buli ayitawo agamba ono agenda okunsiga ebyennyanja nga mulimu sente zange naye kati gwe olufuna sente n'ogula ensawo empya ogikwatire eno bw'oti osiga enjala mpanvu nnyo n'akaviri n'okasiba kakoona eri buli omu ajja kumanya ono alinamu onofala yafunyeemukko ng'abaana bajjaga wuuyo ogenda owulira beefuuyira oluwa bete miyako fala ze. Mweba fala. Fetuli bana chibuga. Chechiba bisa. Mwera bisa mwe kanti mwafunye muko. Mwera bisa mwe ka. Mwafune moto ko jivugo gendo ya gala kutomera balala. Walese. Mwama gendo gaga wale. Unalabi kateera bisa. Bano baba babera bisiza. Mwafune simu. Olina ensawo nnene nnyo. Ekijikwasisa mu ngalo bw'oti nga n'ensawo nnene kiki?
wanji bano bwe babadde bazikwata ekitegeeza ensawo olina emala ejamu Bible ne vision book kitegeeza n'essimu eno ejamu kati yo wagikwatidde mu ngalo oti ate zino essimu za mwezo zemukwata ezo ezemba ati tozinyweza tosobola ginyweza kati yo mwana kyava kusoma n'akoona kuweri nti fala wuyo ne bajja ne bagiryawo n'ogamba nti baakubbye kwata essimu gikweke munda mu nsawo buziba nze tebanzibangako ku ssimu n'egi essimu zange nzikaddiya n'enjigabanga ekyali nnamu n'eŋŋenda kuleva endala mukama waffe omulungi yeebazibwe naye kaakati Bayibuli ega obugagga bwe bujja gundi bw'onooba oli mu Kristo Yesu togina gw'ojja kubuvumisa bugenda kuba buweesa Katonda kitiibwa tolina gw'ogenda kuvuma tolina gw'ogenda gamba nja kukuba nkusasule nja kuliwa Bayibuli yatugambye gy'olunyiriri tiyabibawa mu bikozesa ebyekisa kati mujooga wamma olunyiriri tebaatuwadde jjo yagambye mbu basajja mmwe nabawukola mubeere ennimiro ennungi kati mujooga bujoozi baabaana kye baava bagamba nti naye basajja mmwe mujooga nga mulowooza Katonda tabalaba abalaba obugagga bwe mumala ne bujja gundi ng'oli mu Kristo Yesu tovuma towanika bigere bakusumulula obuwuzi bw'engato sigala ng'okkakkanye za Yesu kanzire n'emabega bwe ziba za Yesu zikube nekwese eno musumba tusomere wamma Zabuli nkaga mbiri tujimaze Bebulani ya 12:14 Bebulani ya 12:14 Bible egamba nti Nure 15 Hebrews 12:14-15 Bible egamba mugobererenge emirembe eri abantu bonna n'obutuukirivu awatali obwo siwali aliraba Mukama gobererenge emirembe mulokole n'obutuukirivu peace and righteousness awatali ebo tewali agenda kukolaki kulaba Mukama mulokole yagala emirembe gy'okolera beera wa mirembe beera mutabaganya bw'olaba abatabuse toluseesaamu toseesaamu ene ebbali mukube mukube pe mukube mulokole yaluseesaamu nedda beera wa mirembe tabaganya beera mutabaganya beera wa mirembe kolerera obutuukirivu nejja obutuukirivu Mukama yabusimbyeko nti munywere mu butuukirivu kubanga mu butuukirivu mwe tunayimanga okunywezebwa mulokole mu butuukirivu emirandira gisimba wala in righteousness we shall be established emirandira gyaffe gisimbe buziba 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 eno waggulu bakulaba kulaakulana tebamanyi kyama ekyama kyo kiri buziba wansi mu Kristo Yesu kitegeeza nno mulokole ogenda kukkakkana nnyo wansi bw'oba oli wakusimba mirandira ogenda kukkakkana bw'oti ye Yesu agulumizibwe Katonda waffe omulungi yeebazibwe ogenda kubeera mu kkakkamu nga buli akulinnyako agamba nsonyiwa kubanga oli mu kkakkamu naye omuntu n'akulinako mu kyaki mulinnye mukuba ettendo n'olyoka omusindika mulokole mulokole osindika mulokole muno muli mu ttendo wakati livuga n'akulinnyako mutali bugenderevu n'olyoka omunyugunye eŋŋumi nedda bannange mu butuukirivu tunywezebwe naye waliwo obwetowaze weetaaga okubaako obwetowaze ne leero mbaddiramu Katonda bwe yali angoba mu weema yali wali nga mbala emu bbiri ssatu ne ntuulaawo n'angobawo emirundi esatu ne nnemerawo ku olwo oba mwezi gwali gwa musanvu ng'omusana pereketya kibuyaga n'afubutuka awatali n'ayita omwo mwonna n'agenda mu tenti mwe natuulanga n'agikuulawo n'agizingazinga bw'ati n'agiwanula ne mmanya kati
wano nze gwe balumbye nenvaayo nensala nembala layini y'omuti nenzira wali eyajjanga tufuukako amafuta yanga kati wadde eno kunze iye nga nadde eno nga yangobayo nanga vaayo genda otuule maaso nenemerayo n'omulundi ogwokubiri ve mabega genda maaso nenemerayo saagala kujja kweraga mmere amalala n'obwebindu njagala neetowaze nkakasize ddala nti omukono gwe gwegunzigyeyo gwegundeese wano bwe naategeera nti gwegunzigyeyo ne gunteeka wano kati wano sisobola kusiriwalirawo wano sisobola kumererawo malala kubanga eyandeeta mumanyi ate waabujja ate ndabyeko baataddewo ne bazanyirawo kati nze sisobola kweyita nti ndi very special amalala gakulemberebwa ekigwo womerera amalala wano bakunoonya ku bugazi bw'ensi nga tebakulaba akuziika yennyini akwettira obukkakkamu obugonvu ekyakubya musa n'amwezikira n'amwettira busungu bantu baamuleeteranga obusungu bamuvuma musa oli kino musa kakatiraba watujeri tubonabona musa ne bamusunguwazanga buli lunaku simba emmizi beera mukkakkamu gyawo obusungu abamu mulayira nze nalwadda obusungu bwewaffe gundi gwe nalwadda muzeeri eno waliyo nalwadde omulokole tayomba tavuma wangi tolayira nalwadda wano musajja gwe bw'oba wajjanga oba oggola eri kati kakkana bakuyiteko bwe mubeereyo mukola muli mirimu gyammwe boda ze akuyingiddemu akutomedde tobuuka kumukuba kikonde mbasangeyo nga mweyuza amataayi abaana ba boda mukakkane mmwe temukyalinga bali mwe muli kitonde kijja muli ggwanga ddonde muli batukuvu muli baana ba Katonda naye ajjako helement n'agiwumuza ku mayembe n'ajjako ne reflector reflector ekugaana kulwana n'asooka ajjako reflector naye n'agiwumuza wali ogenda okulaba nga sekunga taagisumulula wange n'alayira nze kitayimbwa nkuyuza omutima kitayimbwa boda togipaakinga bajja gitwala kitayimbwa tolwana alayira nze kitayimbwa nkuyuza omutima kitayimbwa eyalokoka mukakkamu yasimba emizi mu Kristo Yesu kubira Yesu mu ngalo ez'amaanyi soma wamma timuseewo ekisooka mukaaga kitayimbwa toyulikana wa boda mulala owa boda omulala si mulokole muleke ayina n'ebyeyanywedde gwosimba emizi mu Kristo Yesu bw'akutomera tamenye ttaala lyo simbula muleke ewaawo genda e Kanani kulancawa timuseewo ekisooka mukaaga olunyiriri 9:10 1 Timothy 6:9-10 naye abaagala okugaggawala bagwa mu kukemebwa ne mu mutego n'okwegomba okungi okw'obusirusiru okw'obusirusiru okwonoona okwonoona okunyika abantu mu kubula n'okuzikirira abaagala okugaggawala okw'amangu okwo obwo obugagga agambye bugirako ki buleeta amalala buleeta obusirusiru oyo ayaana okugaggawala nakugambye mutabani wange yazze jjo ayina ensonga zennyi era azisimbako essira azimanyi njagala gaggawala kuba bulungi abaana nga babe bulungi ne famire yange ebe bulungi temuli mu nsonga ya mwoyo n'egi gy'ayagala kati kitengejja bw'anaasaba omwaka gumwe Kanani ng'ebyo byasaba tabiryaba ng'asimbula nga nene kanisa giteeka ku layini z'abaalemererwa nagambye wano tewali ajjawo n'alemererwa gwe walemererwa gwe wagaana okusimba emirandira naye mu byetaago byo by'osaba eky'obwakatonda kiruwa n'atugamba Matayo 6:33 nti tukole tutya
tusoke tunonye obwakabaka bwa Katonda naki ebirala byonna nyongereza naye kati mutabani wange nyongereza zasimba maaso z'ez'omuzinzi zayagala Katonda amukolereko bino ebyobutuukirivu binajjadda olimba bino bizene emabega ozze obutuukirivu wano n'obutukuvu mu maaso bye biba bisooka bino ebirala bigenda kujja bidduka onooba omaze okugula fuso nga tewaliwo akubira wano waliwo amagulu 10 nga bijja ng'omala okugigula ng'omulala akubira waliwo atunda sinotraka naye ng'ogigula nga bijja nga waliwo akubira waliwo atunda yiika 50 eri nga nazo ozigula ogenda kubigula sooka obutuukirivu maaso simba emirandira buziba mu Kristo Yesu nga ne bwe bakugamba nti eyo nnamotoka wagiguze ng'eyo fuje nengera mu parking fuso tugende ogisalire embuzi bw'otoogisalire tejja kukola ng'omugamba nagitiddemu muntu mulamba mu Yudaya Yesu Kristo musayi guli omwo muyitirivu akyakunyumiza embuzi n'akayibwa mugambe nagisaliddemu dda muntu mulamba musajja mu Yudaya gwe nase musayi gwe guli omwo ng'amanya nti ono ate ye ate mulogo mu bulogo yansinzeeko gw'omugamba nattiddeko muntu mulamba okwo togisanyirako akyakunyumiza nti gye bapaakinga eyo mu ssenyu ezigenda matoke bamanyi ddogo lyerikola bayimiriza obagambe eyo gye njijja ogiraba wama nannyini eri bw'ogijjaawo ddayo obagambe nva gittiramu muntu mulamba temugizanyirako eyo buli agizanyirako y'amanyi obalabe tebajja kuddamu gituulamu batya bamanyi nabo bwe balina temuli gwe bw'oddayo bagambe eyo muntu mulamba gwe nva okusalira mu Muyudaaya obalekaawo gw'otegedde musayi gwa Yesu kati akunyumiza tugitwale ewa jjajja gundi bw'otoogisalire tejja kukola wano ne gundi yalemwawo twamugamba agenda agisaddaakire yagaana bagambye mazo gijje Kanani ngisaliddemu Muyudaaya musayi gwa Muyudaaya gwe gujjudde omu tumaze walwe 10 tulumaze musumba walwe 10 lusome kubanga okwagala ebintu kye kikolo ky'ebibi byonna waliwo abantu abayayanira ebyo ne bakyamizibwa okuva mu kukkiriza waliwo abantu abayayanira obugagga naye nga bwe bunajja ogenda kukyamizibwa okuva mu kukkiriza kasitooba ng'okyali kitenge gy'oli bw'oti tonnamanya Katonda gw'osinza yaani n'amaanyi ge tonnagategeera k'omala okwasaayo tojja kudda aka akatebe k'olimu kaalimu eyali akalimu yalagawa awo w'otudde waliwo eyaliwo kasita yakwata teyali yali tannasimba mirandira buziba kasita yatoola nga naawe bwe wazze nga gwe ki oyagala ssente z'okobeere bulungi naawe tojja kudda tujja kulaba ng'akatebe kakalu sisita omulala akatwalewo kakati ebyo bigenda kutwala mu kuzikirira luweddeyo ne beefumitira ddala n'ennaku nnyingi nnaku yegenda obbafumita soma zabbuli esooka olwokusatu omuntu asimbye emirandira bw'afuna obugagga abeera ng'omuti ogwasimbibwa ku mazzi amangi tawotoka zabbuli esuula emu olwokusatu naye alifaanana ng'omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensulo ez'amazzi weewaawo ogubala emmere yaago mu ntuuko zaayo mu ntuuko zaayo era amalagala gaago tegawotoke tegawotoka na buli kyakola kiraba omukisa kasita osimba emirandira mu Katonda buli ky'okwatako kiraba omukisa nakugambye eno ne bwe bakulaba ng'asiwuusa atagasa basobola okuyita bisaati basobola okuyita biniigiina basobola okutuuma kiwiigi bayinza okutuuma kyayi bakutuuma buli linnya lyonna naye bw'oba oli buziba mu Yesu emirandira nga gyakwatayo essaawa yonna bakulinde bakulinda erinnya ligenda kukyuka erinnya ligenda kukyuka abeewo kisekabe naguzanga engoye mwe muli muno
jona labi yone customer wange ruda wano gwena guzanga yampagira nganyo mwemuli mutambei blouse sikati atelwa olumu yaitanga sikati nganaze na masuka genda sabye ngendo kusumulula kagugu ngatemuli mu masuka na mulokole nawe ateleroze na masuka ngago genjiribye gwere kaba kuyita manya gona kola kaka na kola kubanga mwogendo kunywezebwa mwogendo kulabira omukisa mu Kristo Yesu abango ogenda kubanga mutimu nywevu ne wankuba dola bikanga wotose wano tolino olingo omukalu toliko omukisa olino omukisa olino omukisa ogenda kubala mu birobyo ebirote bigenda kuyitako tusomere Luka 22 Olwana pako olwana mwebiri. Kabiri mwebiri olwana na olwana mwebiri. Wewao. Bible egamba awo bwe yatuuka mu kifaawo n'abagamba nti musabe muleme okuyingira mukukemebwa. Ye n'abaawukanako ebbanga ng'awakasukirwa ejjinja. N'afukamira n'asaba. Ng'agamba nti kitange bw'oba oyagala nziyako ekikompe kino. Naye singa nze bwe njagala naye kyoyagala gwe kikolebwe omulokole ateekwa okubanga asaba ate bw'okisaba tokiteekako condition gamba mukama nsabye mukama naye okwagala kukukolebwe oyagala kulinnyanyonyo ogenda buwarabu naye okwagala kwa Katonda kuli nti omukisa gwo guli buwarabu asimbye minandira mu Katonda bwateeka yo kusaba ke bwateeka yo petition n'abirekera omulamuzi okusalawo kwani kwa mulamuzi ye Katonda waffe Yesu ye mulamuzi n'omugamba tata let your will be done nze nsabye bwetyo mukama naye gwe ogamba ki mpulira njagala genda kutandika kiosk boutique ya ngoye gwe omwaka ogule ngoye mmeka Buza akulina anye. Gwo mwako ugule ngo ye meka. Yalugula Desemba. Inzo okuludda mu Desemba. Kakati oyaya na kola botiko. Kaka sange ja kuvamu emmere. Ne yeche misana ne yeche gulo. Ne renti ne school fees za abana. Soko obuze mukama okwagala kwa kuliwa. Tata. Omulokola asaba nyo. Na yoli no kulinda mukama chagambo. Kola chobo kola. Gwo saba botiki na yeye Katonda akugamba fumba chai kumacha ku stage ya boda omukazi afumba chai ku stage ya boda bulina kwa inzo okuba sule 10 miezi 5 ogenda kusasula botiki emitwalo 15 buli mwezi okaberemu zidugalo deyo zoze site kanse je buno bugundi buje obusolo solo obulyawo capital omulya gwewo Osibedda mizo zize muzigo. Omukazi wa chai ku stage ya boda tunda na maza bali balia ne bana banga ba boda. Buzo mwana anga akulinanye. Mwabachi. Chichi balisa bwe mutyo. Nakola ku stage ya boda wali empererwe kucheka wempe. Awo mukona ka taxi ke ka wempe kagendo tandika ngandi awo container yali awo bamulokole tuli awo tusika kabalagalo lweggulo mwe mwamulyanga bana bange mulya gwegenda ku stage ya boda fumba ka chai ka spicing bulunjo obukopo buyonjo banywa chai kumacha kunyane balya kumusanvu balya olweggulo akaungezi balya necheggulo abamu bamala kirya kubeeka tebalina bakyala ne baddayo ne beebaka kati gw'okoze botiki totunze owa chai ya savings omutwalo osobola okuvuganya naye saba nnyo kola nnyo naye buuza mukama kiriwe ekifuna bana banga ababoda chichi Nina abana banga bawali ku Royal Plaza mwana anga anti mama tubula mu diwaming
nenga mwena muba gulire ngendenga mugaba mwena ama bana banga baboda mubula mudi wa mingi ine damulimba na ye wa magwa ya galo kola ka business akatandikirwa aka katono olina capital wa mitwale esatu kabini ka kasigiri bikopo kilo ya sukari majani ntangawuzi hakatimba akakabika kameza kenyini kwa utwala ngobiko obukopo byo bamuyonjo fumba chai mubawe bagala munji botoba wakachaya akakatundu abana banga baboda banywa chai munji bakola nnyo bawe chikopo chijude kundusu lukumi batere mje bikopo bya sukari ogenda weweze bijiko banywa bina bitano nokuda waguru toba pimira sukari goma nyibwo no chibala wofunira eh kato yaya na ne boutique gwe okuva mwaka le gwatandika wakagulengo emeka obengo yezabana uliro njagala kutunda bugoye bwabana gwe wakagulira abana bamekengo yi kasoko mwaka gutandika obugoye babugula isa ne babudamu Christmas Atebwa akambala kamale miyaka esatu kamala mule kaone katuke na kablouse nali okadda yagula akalala genda kola target ya ka business ya bulirunda ku oyingiza katono nnyo na yo genda kubo savinga ukama bawo mukisa tusome Danieli Danieli 3:17-18 mukwano bw'osimba mizimu katonda tosimbulwa n'akantu akatono ke bagamba nti ako yakoze kaki kalaba omukisa gw'otandika banyooma naye ngozze ne katonda otandika baseka naye ngozze ne katonda tusomere Danieli 3:17 mwewaawo n'olw'18 bwe kinaaba bwe kityo katonda waffe gwe tuweereza ayinza okutuwonya mu kikomye kyaka n'omuliro era anaatuwonya mu mukono gwo ayi kabaka naye bwe kitaabe bwe kityo ntegeera ayi kabaka nga tetugenda kuweereza bakatonda bo newankubadde okusinza ekifaananyi ekya zaabu kye wayimiriza bagenda kuyimiriza ebifaananyi mu maaso go bakugambe ono ye katonda agenda okukolera ono gwe mulokola awowoza okukolera toyitawo wa muzannyo bw'oteetambulireko wanji bagambe mukwano nazze n'omusajja nazze n'omulogo wange mujja mulaba ng'atandise okukola wano temunnamulaba naye mugenda kumulaba nina ow'amaanyi nange nazze neenywezezza bagenda kutera ebifaananyi mu maaso bakugambe gwe ekyo bw'otokisinzawo tojja kukolerawo tojja kukolerawo nakoleranga mu paaka yadi nga muli abakazi abatunda nga beemanyi naye nga bo bakimanya olwokusatu tebakola baba bagenze wajjajja nyeenya haleluya akatale bwe kajjanga ne bamala wiiki tebakola bagenze ku renewinga biti bazzeeyo ku bajjajja barenewinga ebiti bizinensi yayase yaweddewo basooka n'ezisigaddewo zisoosa wajjajja nyeenya basooke bafune ebiti bajje bakole ebigugu tebakulimbanga nti abo balina ebizimba e Kampala genda obanoonye nti yayina ekiti ekya nyeenya wuuli yakola wali ekyamakulu ziggwera eyo bw'azikuwa ogaggawale yaafuniremu wa era bw'akuyamba n'akuwa akantu ne kakole leero ewiiki bbiri n'oyavuwala n'ozzaayo n'omuwa yabeerewo atya akuwonye onodda sitani alinga mutunzi wa butwa bwa mmese hakugamba efiirawo weriira weefiira weriira weekalira bwe zinaafa naafuna maketi zino ez'e Kampala ziterawo akatabo ne zisomamu ne zigenda ne zitambula ne zivaawo n'oziterako omuceere ne zikulaga nti zaagulidde ne zikalekawo ne zigenda kati ajayimba kazindalo weriira weefiira weriira weefiira bwe zinaafa naakolawa alina ziwa ne zigeje ogenda olaba emmese obwali obutini bugeze bunene obumese bwali bubiri kati bwefuuse kiraasi namba
gwokanya gula tabo akatabo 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 olimba kazijja nezisoma neziryako bye wataddeko nezitema ove meseri na magezi negambo no yanteze mulokole toyawula kikatonda kye bakuteredewo bera nga Danieli oyimirira ogambe nedda ne wankubadde nga Katonda wange tantase mu bwavu buno sigenda kusumulula zipu nze sigenda kwenda ngenda kutambulira mbutukuvu ne mbutukulivu mulinde agenda kujja ndimulaba n'amaaso Yobu embeera yamuzingako Bayibuli egamba nti awo waaliwo omusajja nga mutuukirivu mu nsi ya Uzi embeera n'emulumba mutuukirivu gw'ogenda kulumbibwa era toyimirirawo n'ogamba nti nze ndi mutuukirivu embeera tejja kunumba egenda kujja halabika yalina musala ya kusaba ng'ali musabi omuddu n'adda n'amugamba abaana bonna baweddewo ente zonna ziweddewo embuzi zonna ziweddewo n'omulala n'ajja n'aloota n'ekino biweddewo na bino biweddewo n'atasigaza Bayibuli egamba nti Yobu n'asinza teyayonoona na kamwa ke kubanga yali asimbye emirandira mu Katonda ng'amanyi nti eyabimpa era ajja kubinziriza era n'abagamba nti tunaamwebaza lwa bulungi bokka ebibibwe binajja tumuveeko tumuvume tetumwebaza Yesu Yobu n'ategeera ebintu bino Katonda bw'aba yeyabimpa era nga bigenze aliteme kuba awatali kubo lulibo olwo n'enziramu n'embifuna ogenda okumaliriza kitabo kya Yobu Bayibuli ng'agamba nti awo baganda ba Yobu ne badda ne bakola batya tusomere wasemba Yobu okuva gye yatandikira taliiko baganda be yalinako emikwano egijja Birudaadi omunamaaso omusuuki n'omutemaani nga be bajja naye nabo nga bamunkinga nga bamugamba mulokole wayonoona mulokole kino ekikuliko kisiraani ye lwaki walokoka tugende tusamire laba ebikubaddeko laba ebikuliko tusomere wamma baganda ba Yobu nga balabise Yobu ana mu 211 soma awo baganda be bonna ne bajja gyali ne bannyina bonna yalina ne bayinnyina Yobu n'abo bonna be yamanyanga nabedda olubereberye n'ab'ekibuga be yasubulanga nabo ne bayingirawo ne balira emmere wamu naye wulira emmere ebalese ne bamukaabira ne bamukubagiza naye ng'ennaku yaluma Yobu abange nga talina alambula Yobu n'ayuza n'amenya akasuwa nga yeetakuza lujjo nga tulukuka alenya emikwano tegyaliwo mulokole simba emmizi kubanga emikwano tegigenda kujja ng'oli muyaga bw'obadde olowooza nti ogenda kukubira baganda bo n'emikwano gyo tebagenda kubaawo Yobu akuyigirize tebajja kujja kubanga mu destiny ya Katonda mu pulani ya Katonda gw'okubeerawo n'okuba obulungi Katonda yagamba mukono gwe gugenda okukola tayagala kitiibwa bantu bakitwale ayagala yabagulumizibwa mutuukirivu gwe embeera egenda kulumba naye ogenda kugiwangula otya Bagalatiya 2:2 Bagalatiya 2 olwabiri gamba nti nakomererwa wamu ne Kristo naye ndi mulamu si kubwange nate naye Kristo ye mulamu munze mutuukirivu wamu kama komererwa wamu ne Kristo oberenga si ye gwo mulamu kati nga Kristo ye mulamu mugwe haleluya tuuka ekiseera ng'oli buziba mu Kristo Yesu nga wakomererwa wamu naye ng'ekijja kikukoonako bwe kiti ne kigaana naye awulira oba tawulira yeye gwe tunyeenya oba si yeye kubanga si gwe omulamu kati Kristo ye mulamu mu ggwe tokyali gwe oli mulala ojjukira lwe wafa wawatizibwa amazzi amangi n'ofiira wamu ne Kristo n'ozuukirira wamu naye wayambala amaanyi ag'enjawulo
Chembera ne bwe kulumba bagenda kutunula ngose kabagamena yala bikayaunze. Embera labika yamuunzi zafe tumusanza aseka kubanga sigwe mulamu na ye Kristo kati ye mulamu mugwe. Embera ojitunulira noga ntioze ekitiba kya mukama akole okwagala kwe ogenda okulaba ng'evuddewo nga tekyaliwo. Ababadde bakungubaga nga tebakyakungubaga. Habange Yesu ng'akoze ekigambo ekijja nga kimanyise. Soma Yokana 15:5. Yokana 15. Olwokutaano. Bible egamba nti nze muzabibu mwe matabi. Abeera mu nze nange mu ye. Oyo alibala ebibala bingi. Kubanga watali nze temuliiko kye muyinza kukola. Awatali Kristo tewali kye tuliyinza kukola. Kubanga ye gwe muzabibu fe tuli ki? Tulina kubalira mu ye. Matayo 13:5. Matayo 13 olw'okutaano. N'olw'omukaaga. Tubalire mu Kristo Yesu ebibala byaffe zabibu lyaffe nga tuli mu Kristo Yesu munda. Bible egamba endala. Endala nezigwa wali enjazi awatali takalinji amangu ago nezimera kubanga tezali na takagwanvu enjuba bwe yavaayo neziwotokera kubanga tezali na mizi nezikala omusana bwe gujanga tosimbye buziba omuyaga bwe gujanga tosimbye buziba mu Kristo Yesu mukwano ogenda kukala. Ogenda kukala ebigambo byokka bigenda kukaza byonoowulira. Gundi gw'osobola social media ne bakuvuma ewiiki gwe. Gw'osobola TikTok ebivumo byako ewiiki. Bakusanga wetugidde mu nyumba yo. Bali bavuma. Paka kola ki? Mukitegedde. Naye omuntu bamuvuma ewiiki neggwako ne bakwata eyokubiri kumakya. Ne bamunywerako chai mutuntu ne bamulirako bagia olweggula abamubalya na biberenge abamubatambuza na bigere ne bamuvuma gundi nga ali mu Kristo Yesu ngayongera kuteekateeka crusade nga zijjuza ayongera kuyita balokoka nga wajjula simbe mizi mu Kristo Yesu mulokole tuwe bikolwa byabatumi abiri. Nawe abadde agamba nze Bible yannema okusoma ogenda tandikira ku luno olukalala lw'ebyawandiikibwa obiddemu ekiro kubanga ekigambo kya Katonda kye kitusimba ebuziba mu Kristo Yesu oyigwa okusoma ekigambo 2:3-2. Bible egamba nti era ne kaakano mbasigira Katonda n'ekigambo mbasigira Katonda n'ekigambo ekyekisa kye kiyinza okuzimba n'okugaba obusika mu abo bonna abatuukiriza. Ekyo kye kigenda okuleeta obusika gye tuli kigambo kya Katonda. Ekigambo kino bw'otookisome mukwano bagenda kuleetera ebigambo. Oteekwa okuba ng'ojjudde ekigambo kya Katonda nga ne bwe baleeta ebigambo ebyenkana wa mukwano tonyeenyezeka wasaawo siruye ekigambo kya Katonda oli bw'amala jja yogera ebigambayo ng'omuga ebyo bigambo bugambo. Oteekwa okuba ng'olina olunyiriri oluresistinga sitaani ku buli bigambo byakuleetera. Kigambo kya Katonda kisome chikugwere chisomo bo chitegera chisomo bato chitegera chisome omoyo mutukuvu ogwo gwe mulimu gwo kunyonyola no kuvunulira no kusomesa no kuigiriza gwe chisome bikula Bible soma bwono jisome mirundi ebiri nga to jisutegera ogwo kusatu omoyo mutukuvu agenda tandiko jikubikulira aji kusomese agaye kino chitegeza bwechi oyongera okusoma chigambe kino chitegeza bwechi ekigambo kya Katonda kigabo busika. Abakolosai 2:8
Bible egamba nti mwekume tewabeerangawo muntu abanyaga mu bufilosofu n'ebyobulimba ebitaliimu okugobereranga ebyayigirizibwa abantu. Tewabanga wakola atya? Mwekume tewabanga wakola ki? Abanyaga. Olwaki? Olw'obufilosofe n'ebyobulimba ebitaliimu. Obufilosofa n'ebyobulumba ebitaliimu. Okugobereranga okuyigirizibwa kw'abantu. Okiwulira? Kubanga buli lw'otasoma kigambo kya Katonda ogenda kuwulira enjigiriza ekuzunza, ogambe kati ate kaŋŋende eneeno basomesa kino kaŋŋende, nga si kigambo kya Katonda. Naye bw'osoma ekigambo kya Katonda, Omwoyo Omutukuvu atuula ku ggwe akikunnyonnyola naga ekyo kigambo kya Katonda kiviiridde ddala mu ggulu. Naye bw'onoowulira ebigambo ebirala, z'ebbaluwa z'ogenda okumaliramu ku ssaawa 6 gw'ekiro, mulokole oli mu bbaluwa basoma. Kubanga oyina ebigambo ebirala by'oyagala okuwulira mundamu ggwe, tojjudde ate temuli kuyaayana kujjuzaawo kigambo kya Katonda. Buli lunaku beera nga oli kitundu oyagala kujjuzaawo. Bw'okeera ku makya n'oyingira mu kusaba ne musumba ku makya, savisi ey'ekkumi paka 12, bw'ogenda okutuuka ku lanca wabeera ng'oyaayaana okujjuzaawo. Okuvaawo okutuuka ekiro w'oneebakira, Bayibuli egamba nti Danieri n'asabanga emirundi esatu mu ddirisa ly'ennyumba ye waggulu. Bagenda okumusanga okumugamba nti ggwe Danieri, kaakati ukabaka sayini nze tteeka, oyina kusinza kikatonda kiri ky'olengera mu kiwonvu, kiri kye baayokedde, kiri kye baawelodinze, kati oyo ye Katonda gw'oyina okusinza. Danieri yayina okusinza mundamu ye ng'akitegeera. Agamba basinza Katonda omulamu, sisobola kusinza kifaananyi. N'agamba wadde tteeka balitaddeko akabonero era ng'ataasinze wakusuulibwa munnya bwa mpologoma, bansuuleyo. Bw'anaaba tannyambye alekeyo, naye nga kye mmanya ajja kunnyamba. Kulayirira Danieri yava munnya bw'empologoma. Katonda agenda, kabaka agenda okuyita ku makya, Danieri omuddu wa Katonda omulamu, Katonda we yasobodde okutaasa. Danieri ng'agamba weewaawo obeere omulamu ssebo, anti yatumye malayika we n'aziba obumwa bw'empologoma. Katonda akutumire malayika mukazi gwe, Katonda akutumire malayika aziba obumwa bw'empologoma ezibadde zaasamye, gwasimbye emizi mu Kristo Yesu, akwongereyo azibe obumwa bw'empologoma. Matayo 3:10, agenda kuziba obumwa bw'empologoma, naye nga naawe oli mu Katonda munda. Osinza ki era okisinza emirundi emeka? Mulokole ava ku Sande ku church, addamu okukwata ku Bayibuli ku Sande ng'akomawo, wiiki agimalako nga mukalu, akeera ku TikTok, yateeka wifi mu dduuka lye, TikTok neyitako, TikTok neyitako, n'agenda ku Facebook, n'agenda ku birala, n'ayongera ku birala, n'ajjuzaawo ebigambo ebirala, n'ajjuzaawo ebitagasa, n'akwata Bayibuli ku Sande n'akomawo n'atendereza. Tosimbya mizi era omuyaga bwe gujja, ebigambo bwe bijja, gw'osigulibwa, gw'obaamu ku bafuluma ekkanisa. Musumba soma Matayo 3:10. Weewaawo. Naye kaakano embazi eteekeddwa ku kikolo ky'emiti, buli muti ogutabala bibala birungi gunaatemebwa. Embazi yiyo gunaasuulibwa mu muliro. Eteekeddwa ku buli kikolo. Gamba akulinanye embazi yiyo kuteekeddwako. Buli eyazawa n'embazi yiyo eteekeddwa ku kikolo egenda kutema. Buli atabala kibala. Ate ne bw'obala ezzabbibu nga vvundu lya mu nsiko, era yagambye nti agenda kuzisa, bagenda kulinnyirira. Ataka z'omubizi genda kutuukako kubanga yakuggyeko olugo. Ebisenge byayika bye yali yakuzimbako tokyalumikako. Yagambye nabalekawo mu abaami ba House of Prayer mulage ekisa, ne kati mulumya bulumya.
Hera muchogera fetulumia. Paka kuhulira bubitu jakulumia. Uli mubaba laba. Wamolu nyuridite tuwa lusomia msumba. Yeah. Abami wa house of prayer. Olulina wolu basomerejo. Tuwa lusomi. Ababa dewo jomu tuwolu nyiriri olu. Ngabami wa house of prayer katonda abagamba. Nabale kawo mkolevi echisa. Ne mulumia bulumia. Nabale kawo mkolevi oku sasira. Na ye mkolevi ya naku. Eh? Abange tuigo oku sasira. Tubene oku sasira. Embazi. Yiye geredu waku chikolo. Egenda kutema uli atabala chibala. Wakutemebwa. Na wabale zabibu nga vundu lya munsiko weke bero gambe na ye zabibu liangeli nonedda. Liba deli kawa. Nze nino kusitula ekifaananyi cha Kristo. The image of Christ. Nze kenyini ndi mukifaananyi kye. Na ye kumulirwano jensula. Dala ntwale ekifaananyi cha Kristo. Oba mulokole gwo singo kuyomba. Bokonko na kageti kokoko. Obwana nebubuza anyoyo. Noba gamba anze. Mulokole nebuduka. Nebunonya jebwe kweka. Bumanyi mulokole agenda kuyomba. Mulokole agenda kuvuma obwana. Mulokole wetereze. Soma Isaya 5 musatu. Isaya 5 musatu. Oluwa musamfu. Bible egamba. Yajogebwa. Na yene yetowaza na hata yasamya kamwake ngo mwana gwendiga ogutwalibwa okuttibwa. Oyo ye Kristo Yesu yajogebwa te yasamya kamwake mulokole ngo situde Kristo gwe kenyini nga atudde mu ndamu gwe bwojogebwa okolotya omudiza mwerawo yajogebwa Kristo gwe tusitudde yatula mu ndamu. Nga teya gambye bwatula muffe naffe ne tutula mu ye. Buli kye tusaba akola ki? Akituwa. Kakati wuna agabye. Ye kyokulabirako kye yatuwa yagamba nze bwe najogebwa. Sabadiza bigambo. Bwe navumibwa saavuma. Bible egamba nti teya yasamya kamwake. Mulokole yigo okusirikako. Mulokole oyogera nnyo. Mulokolo yogera nnyo ate nebyotalinako mutwe na magulu. Mulokolo yogera nnyo. Era bw'ova ku church ne batukire wa mulokole bonna b'okudduka. Mulokole kulika ye Kanani. Otyo bibadde bitya? N'oyiwawo naye olimba byonna byogera ate bya bulimba toyina gw'omanyi. Mulokole yogera nnyo. Mulokole yiga okusirikako. Kristo Yesu yayina embale y'okusirika. Wakati mu mbeera yiga okusirika. Kubanga bonna abajja babirudadi. Eh? Bonna baagala kumunkinga baagala kukolimira. Ofunda n'abataze naye ate bana abazze bo baba babinyo. Munange nga kibi banange nga kitalo. Era visa tebaji kuwadde. Kati ogenda kola otya? Ate mbade mutesetese mbaga. Kati omwami anajeno na kuwa sizeno. Bama nyibi afude. Mbaga ya wede. Obadobe wanika nako. Uwozo ogenda mu Amerika. Mbaga yono omwami womgenda jikolera mu Amerika. Yafude katibaga leo kumanya chicho zako. Oba wetu gabategezeko. Tingenda katikwetu gabinemi. Birudadi ali wali akubuza. Negundi guo. Waliwe chichamu. Waliwe chichamu oteko kubawa yonona. Oba wayenda, woli mwono nyi. Na yele vyo vyo vlo kole. Tabikole, afetu wa kugamba. Tugendeke wa gundi. Osimbye mirandira. Ogenda kuberanga yobomu ya gabwe gujo gaemu kama nkwebaza. Kubanga na chino chigenda kuita. Chizo kukebero kukiriza kwange. Na yengenda kusigalanga gwemu kama. Kusinza nkuyimusa. Kutendeleza nkugulumiza. Bionane bwebigenda. Osigala gwemu kama. Embaze golodwa kubatukirivu. Ojitegede. Embaze golodwa kugwa musabi.
hegenda kugezesa byosaba bitegeza byobulira abalala mukwano guma mukama kasakirese abakirese guma kigenda kujja nawe otandika okuguma awasemba musumba osomye n'otuka ku lw'omusanvu olw'omusanvu ndumalayo ndumalayo tiyajogebwa naye naye neyeetowaza n'ate asama kamaake ng'omwana gw'endiga ogutwalibwa okuttibwa era ng'endiga esirika mu maaso gaabo abagisalako ebyoyaendiga esirika mu maaso g'abagisalako ebyoya mulokole bagenda kukalakata mulokole bagenda kukolokota mulokole ntamuuyo tebaamu mmere bakimanyi tofumba bajja kuyokya ebifi bakalirire ku nnyama weisa akatimba kagire shashasha mulokole teri olunaku lwe nakwata ku ssente ezeegasa nabo yaana weepanka gwe mulokole osaba omukisa katonda lwali gukuwa ggwe nga teweeteeseteese ojja kwetuga ogenda kwetta muzeeyi wano yabagamba mmwe ne bakwasa ebbiriyoni ofa ofa ekyanyamba nze nalina vision book nga mwebiri mbisabira nakwata ssente ewa mulokole tafumba nenzisaaniika nenziteeka ku ssigiri bwe natuula wali ne ndaba nga baziraba ne nga ha bano bonna bamanyi sifumba bajja zikebera nenzijjawo nenziteeka mu firiji ate firiji yali tebeerako ate nenjiteekako wanji nenzijjawo nenziteeka mu bikopo ate ebikopo sibinyweramu kyaine ate tezijjaamu gwe naboyaana ne ssente nenkwata ssente nenzitwala mu banka ne baŋŋamba zeeta ekiraga nti zizo ne ŋalaba bafala mbungi nze mbabuulire nazijjeewa ejyenva teryakuba ndulu nti omubbi wuuyo gwe mukwate ssente zaye muziteeke ku akawunti nenzizzayo nze nenzisaaniika tebantawaanya nyingi nnyo tezijja ku akawunti zange ezo ze zaali zisingako obungi okujjako nga nammwe muli babirudaadi abasuuki nga ssente zimboyaanya nga ssente zimboyaanya nga nzikwata nga nziteeka wansi w'ekitanda nendabira ddala ng'omubbi aziraba nenzijjayo nenzizinga naboyaana ne ssente we bwakeerera ŋŋenda ensasula ettaka gundi gwe gwe wali ojja kuba wesse kati gusabe nga wasimba emirandira mu Katonda nga bw'onozifuna togenda kuyita eri kugula bamalaaya togenda kuyita eri kubasambisa bigere togenda gula kuleeti za soda obatamiize nga bw'obavuma obamalewo ng'olina ekigendererwa ate kya bwa Katonda omukisa gugenda kujja gundi gwe gugenda kujja gw'ozze olina bulungi olina n'enniigiina ffe twajja bubi ze najja nzijjudde bikwanso kukaleega kikwanso blouse kikwanso sikati kikwanso peti kikwanso kumpale kikwanso ate nga we nkisiba wazibu tontiisatiisa ogenda kuba bulungi gwe gw'ogenda kuba bulungi kubira yesu mu ngalo ogenda kuba bulungi nnyo ffe yayoola kasasiro awunya omuvundu yeyamanya bwe yakikola n'atuggyamu abantu yayoola kasasiro gwe bakyakuba essimu ne bakwata n'okukwata olina akugamba nti halo ekiseera kituuka ne bakuba essimu nga batuga ntugetuku bwe bakuyama ne bataziteeka ku voice mail ate ogikuba neekulira ssente nga byeyogera ate babagamba egenze ku voice mail n'osigalako ka airtime ne kagenda n'amagezi togalina gagamba kanzijeko mangu ate kalemu okgenda otaddeko 10,000 essimu yagiteeka mu voice mail eyiyo takureceivinga anaakuwulira buwulizi volongoto gwe wabadde oyogera gwe Katonda agenda kukola bulungi gwe simba emizi mu Kristo Yesu olabe Katonda bw'agenda okukolera dabo dabo nga Yobu bwe yamukola bw'agenda okukolera.
Bepulaniya 12. Olwe 15 ne kulwe 17. Hebrews chapter 12. 15 to 17. Ngamutunulira nnyo walemenga okuba omuntu yenna awebuka mu kisa kya Katonda. Ekikolo kyonna eky'okukaawa kiremengwa okuloka n'okubeeraliikiriza. Tunula nnyo. Be watchful. Tunula nnyo okola otya? Ngamutunula nnyo walemenga okuba omuntu yenna awebuka mu kisa kya Katonda. Walemo okubaawo omulokole ali wano atudde ku Kanani owebuke mu kisa kya Katonda. Toweebuuka mu kisa kya Katonda. Osobola okukola otya? Ekikolo kyonna eky'okukaawa kiremenga okuloka n'okubeeraliikiriza. Obukaawu bukulema okumeramu. Tomera bukaawu. Kye kibala kiri ekya Kristo Yesu ky'alina eky'obukakamu, obugonvu, obuteefu, ne bwe yavumibwa teyayasamya kamwa ke, yatwalibwa ng'endiga, okubaagibwako ebyoya maaso g'omubaazi teyanyega. Sirikako omulokole, bala ekibala ekyo. Sirikako. Omuntu eyakyogera akyegaane. Ng'oluyimba bwe lugamba nti eyakyogera alikyewakana. Katonda agenda kukolamu omulimu eyakuyita omwavu, agambe gwe twakulaba wali wakugagga wali okuva buto. Twakulaba gwe nga ogenda kuba mugagga gwe, nakulaba mwana gwe ng'olindeetera emmotoka ano ng'ejjudde amatooke. Nakirabako eyangobereza ebikolimo, nagamba afulumye wano agenze talina kyaliraba. Ennaku egenda kumuluma alidde empale za bituli ne ngisimba ate nga nnene tejyamu mu kikomera kye, netikula enkota y'ettooke nga nnene tejya mu kiyungu kye, ne batikula enkoko ennene nnyo, ne batikula buli kyakulya. N'ayogera omukisa ku bulamu bwange. Ne ngamba weebale, ngutwala mu linnya lya Yesu, gumbeko mu linnya lya Yesu, kubanga nina Katonda eyayogera n'agamba nti ndifuula ekikolimu okuba omukisa. Agenda okuyingira ettaka nga buli mukisa gw'abaana b'abalenzi agwogedde ku nze, buli mukisa gw'abawala agwogedde ku nze, buli mukisa gw'abazzukulu bagwogedde ku nze. Haleluya. Oba lekanga ne bakolima ng'osimbye emirandira mu Katonda, bennyini be bagenda okukikyusa bagambe nze namulaba oyo omwana oyo gwe, namulaba gw'oyo nze namulaba ng'ajja kuba bulungi. Bagenda kukyewakana. Namala emyaka mingi ne gye nakoleranga mu owino ne gye natundanga engoye nga banvuma obusiru era nga bagamba butasoma bwe bukola ki, bwe buntawanya era mmwe mwennyini mwaliyo bwe mutyo bwe mwaŋŋambanga, nga bwe bakimazeeyo bwe bakinvumanga, nga baŋŋamba obutasoma bwe bukutawanya. Ne ŋŋamba naye ekintu kino Katonda ono yagamba alifuula ekikolimu okuba omukisa, nkitandikidde wa? Ne nsooka nsimba emmizi mu Yesu, ne nfuna satifikeeti awo ne njiyikiriza ne njisoma ne njiteeka wano, ne basigala nga bavuma. Butasoma bwe bumutawanya era busiru bwe bumutawanya. Ne njiyikirizayo awo dipuloma ne njisoma ne njigatta wano, ne ŋŋamba otyo ebivumo ne bigenda nga bikendeera, ne bigenda nga bikendeera, ne bigenda nga bikendeera. Ne nzirayo ne nsoma diguri nga balaba misana tuku, ebivumo ne bivaawo. Kakati njogera magezi merere. Gwe tosobola kutuula okumala saawa bbiri ng'ompuliriza nga njogera busiru. Nenoonya abanvuma ng'obusiru tebaliyo. Mbanoonya kukono ne kudya abanvuma ng'obutasoma. Mwalagabwa. Muliwa. Diguli ne njisoma ne njiwanikaawo. Sisaba mirimu nze njigaba. Diploma eryawo. Busatifikeeti buliawo. Mwalagawa. Muliwa. Nabisoma de myaka giweze obe kati emeka. Diguli zange ziryawo ne zidiploma. Temulabikako. Mwali mwagala nsome. Mujje. Gundi gwa mulokolo osirikangako n'okola bukozi.
osirikangako n'okola bukozi osirikangako bagenda kukyewakana nti sinze nakyogera gwe simba emirandira mu Katonda nywera kutake tuvire ya Kanani tosagasagana saba siba kyebagambye kikole Katonda agenda kuwa omukisa ogugagawaza ogutaliko biinike mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu yimirira ku bigere ebyo ogwa omukisa ogukwata ogusabe gunyweza bunyweza njagala oyogere omukisa njagala ekintu ekyo kye baakugamba nti toli kibeera kijjukire ekyo kye twagala tugambe Mukama ky'oba otandikirako kukola gamba Mukama ky'oba otandikirako kukola wanike emikono njagala otambuze vidiyo yo ey'obulamu bwo ojjukire ekintu kye baagamba nti tokibeera gamba Mukama ekyo kikwaba atandikira yeerage gamba Mukama yimusa eddoboozi oyo akulinanye naye ayina ekizibu kye gwe yimusa eddoboozi erya waggulu mugambe ayi Yesu ekivume kino kye banvuma okuva obuto ne bagamba sirisoma ne bagamba ndi musiru bangobanga mbantu okwogera onteeke maaso njogere bagamba ndi bamuhovu nkwasa ku bugagga bw'amawanga gye banava ne bangobereza ebikolimo njagala nzireyo nga nzizaayo omukisa njagala nzireyo boogere omukisa njagala nzireyo we bangoba banzigulire we bangoba nga nina akagugu obugoye bwange buli mu kaveera nzireyo nkuba eŋŋombe baggulewo geeti nga baggulira mmotoka gwe nkusabidde omukisa gwa Katonda ogwo gwe bagoba nga obugoye buli mu kaveera ku luno ogenda kuddayo okuba eŋŋombe balowooza omulala yaze nga gwa kennyini gwe baafulumya gw'oyingiddewo kisabye kikubeeko mu linnya erya Yesu wanika emikono gyo mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu buli sitaani kye yali yeteeka mu maaso g'okudibya Katonda akikyuse kibeere omukisa kusabidde mu linnya erya Yesu buli sitaani kye yali yafuula ekivume mbulamu bwo Katonda akifuule ttendo kusabidde musajja gwe emmotoka gye bagamba nti toligivuga ovugezi gisinga emirundi kikumi kusabidde musajja gwe abadde avuga boda ya kaloni Katonda akuggyeko obeere transporta ng'olina kampuni yiyo nga gw'ogaba emirimu mu linnya lya Yesu njagala agamba nti ekintu kino kinduddeko ekivume kino vaayo gye wano naawe agamba nti njagala kulokoka njagala osigale ku bigere ebyo totuula kaseera ketulimu kanjawulo sikeekali jangu ayagala okutula ekintu ekyo gwagamba nti naye babadde banvuma ekintu kino kibadde kyafuuka linnya lyange erinnya ly'obugumba ndikooye Katonda akyusa ekintu kino njagala kusimba mirandira mu Katonda mbadaaganaga naye kati ntegedde sigenda kuddamu kuzunga nze njagala Katonda akole ekigambo kimanyike mu famire y'ewaffe njagala gama njagala Katonda atandikire ku nze njagala gwe gwe baavuma obwavu Katonda akumpeera obugagga oddeyo otapinga omukisa gundi gwe yafuluma n'ekikolimo dduka vayo nga gye wava baagamba agenda ajja kuzunga talina walituula gwe jangu njagala oddeyo boogere omukisa gwonna ogw'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi gwonna bagukwogereko njogera naawe yavumibwa nga bakugamba toligasa mu nsi muno tolina ky'olibeera gwe gwe njagala eggulu likufukeko amafuta amapya ku lunaku lwaleero ogende obeere ekintu ekijja ekitabangawo mu kika ky'ewammwe Katonda atandikire ku ggwe yangwa duka bw'oba ojja eno duka ekivume kiveewo abanga abantu bavuma abanga sitaani ayinza okulinnyirira n'akufuula ekitagasa ne bapangisa banno ku mizigo nabo ne bakuvumirako nga mwenna muli bapangisa nabo ne bakujogerako mwenna mukolera ku mwala gukulukuta kazambi ne bagamba nti empeke zo tonnazimira nga bakulaba oli muguwa ddalu njagala Katonda akwawule awo wennyini w'obadde ovumibwa wanika emikono gyo
Gamba nti ayi Yesu. Ayi Yesu. Umwana wa Katonda omulamu. Hatanga gwa Katonda ddala. Nziza maso go. Mpayo obulamu bwange gy'oli. Nkukiriza olunaku lwa leero. Okubeera omulokozi wange. Njatula n'akamwa kange. Tindokose. Sangula amannya gange. Nakimuli Dorothy. Gava mu bitabo by'okuzikirira. Ogawandiike mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo. Sangula amannya gange. Mu bitabo by'obwavu. Mu bitabo by'okubonabona. Mu bitabo by'okuvumibwa. Mu bitabo by'okusekererwa. Mu kutumibwa amannya agavvoola. Oganzigyemu. Onteeka mu kitabo ky'omukisa. Onteeka mu kitabo ky'okukkirizibwa. Mpandiika mu kitabo ky'abaweereddwa omukisa. Omukisa ogukwatikako. Omukisa ogutaliiko buyinike. Omukisa ogugaggawaza. Mugambe ayi Yesu. Kyusa erinnya lyange. Kyusa amannya gange. Kyusa amannya gange. Nkooye okuvumibwa. Nkooye okusekererwa. Nkooye ekiswalo. Nkooye okuzuzibwa. Nkooye okugobebwa mu ntebe. Nkooye okugobebwa mu motoka z'abantu. Nkooye okuggalirwawo. Yesu nzigulira. Yesu nzigulira. Onzigulira waggulu. Naye n'enzigi z'amawanga ziggulewo. Taata mpa omukisa. Era mpa n'omwoyo wo. Yagenda okunyamba. Okusimba emizimu Yesu. Nema okusagasagana. Mpa omwoyo wo Yesu. Mpa omwoyo wo Yesu. Mpa omwoyo wo taata. Omwoyo wansomese. Omwoyo wanjigirize. Omwoyo wambulirire. Omwoyo wanungamye. Nema okuva mu makubo go. Nema okuva mu mukisa gwo. Era bw'onooba ongaggawaza. Ankuume nneme okusesetuka. Obugagga bw'ogenda okumpa. Buleme okummeza amalala. Nneme okubukozesa obubi. Nneme okubukozesa against your kingdom. Nneme okubukozesa ogula bamalaaya. Oba okuvuma abantu. Oba okujooga abantu. Naye ngenda kubukozesa. Okuzimba obwakabaka bwo. Taata ngaggawaza. Ngaggawaza nga bwe wagaggawaza Isaaka. Yasiga mukyeya. Nakungula kikumi ku kikumi. Nange mbadde mukyeya. Taata ndi mukyeya. Mukyeya kino. Leka muveemu amakungula. Leka nange nkungule kikumi ku kikumi. Era ekitiibwa kyonna kigenda kuba kikyo Mukama. Sigenda gabana naawe. Weebale Mukama. Weebale Yesu. Kubira Yesu mu ngalo. Genda owangule. Kusabidde mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Eyali yaggalirwawo Katonda akuggulire. Kusabira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Eyali yagobebwa bakuyite. Eyali takyayitibwa ku mbaga bakuwe kaadi zisimbagane. Eyali takyayitibwa ku mikolo nga n'omufute bakyakubikira. Bakuyite nga gwe guest of honor. Nkusabidde ekitiibwa kya Katonda kikwambale. Kusabidde abadde asuzibwa Katonda akuggyewo mu kitiibwa. Kusabidde bade yasibibwa nga gwe muddu wa waka gw'okola mirimu gyonna. Ate gw'ovumibwa gwe bayita omusiru. Katonda atandikire ku gwe. Sabidde gwe omwavu nga bakuvuma obwavu. Era nga bagamba wasiri wala kasita waloko katoli gaggawala. Sabye Katonda akugaggawaze bonna bajjo baliise. Katonda akuwa omukisa ogutaliiko buyinike. Genda ofuuke ow'ekitalo. Genda okolere Katonda. Genda Katonda akweragiremu. Kusindise mukisa. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu kitwale. Mukama akuwa omukisa. Ddayo otuule tugende mu kuwaayo. Webaze. Webaze Mukama kibananga akitutte. Nange bwento bwe nagenda ng'asaaga gundi. Nali sisaaga. Nali Katonda amaze okikola. Agapaakiremu amaanyi agakola ebyamaanyi.